Bagenda kwekubira ndulu. So nno njala okubanga mbategeeza nti buli muntu wooli olabire bijja bitambula ng'entulege, naye bw'obanga okyali bulungi kiba kitegeeza Mukama akyakkingiriza, era webaze Mukama Katonda. Bwe mala okubabuuzaako n'okubategeeza, ŋŋenda ku kalowoozo ka leero. Akalowoozo ka leero njagala kagende eri abakyala n'abaami mwenna. Sigenda kwawulamu nsi ki, wabula buli Munnayuganda yenna awulira Oluganda, njagala akalowoozo kagende gy'oli. Si kya buvunaanyizibwa omuntu agamba nti okera ku makya n'ogenda n'otendereza oba n'osaala, era ng'okoola nnyo Mukama Katonda akutaasa ebizibu by'olimu, naye ng'ate ggwe agenda okusaba Mukama Katonda akutaase, omutima gw'olina gusinga n'ekisiriiza okubanga mukyafu, gusinga n'olwazi okubanga mugumu. Muganda ng'obulenzi ne muganda ng'obuwala, ekyo oba okola kya bwereere, kwe kubanga okunyigira mu nzikiza. Ke kalowoozo ka leero. Gwe wenna Munnayuganda ali eyo ng'okeera n'osaala, n'ogenda mu kereziya n'osaba, n'ogenda mu makyaki n'osaba Mukama yeebazibwe, n'okuba ettende ery'amaanyi, naye ng'olina omutima muddugavu, ng'olina omutima mugumu, ng'otta n'okutta, osobola n'okuva mu mbeera n'okola omuntu ekikyamu. Muganda ng'ekyokola kya bwereere. Ffenna Katonda gwe tutamanyi bw'afaanana yatutonda ng'abantu be era natwagaliza obulamu, ne kati ggwe atwala obulamu bwa munno ng'ogenda n'osaba, gw'olowooza oba teweebuzaabuza ng'afuka anaaba. Katonda ono yatwekweka, yalina ensonga lwaki atwekweka, kubanga twandiba tumubuuza ebibuuzo bingi nnyo nga talina ansa za kutuddamu. Yalina ensonga lwaki yatulekera ensi eno tugyeyagaliremu, tugibeeremu n'emirembe, naye eri abantu abatufukidde ekyambika mu nsi nga bo beefuula nti balina obuyinza ku bannaabwe. Gwe musajja mukulu ali eyo, eno message egenda sinzira katambi akatambula ku social media akamwana muwala ali mu maziga agajjulujjulu eyajja e Dubai okunoonya omulimu, n'awunzika nga yayalina omunoonyeza omulimu yamutuusaako ogw'obuliisa maanyi n'amuwereba ekirwadde kya siriimu. Musajja mukulu, amannya go ntegeddeko ga Umaru, nga bwe tugamba nti tosala gwa kawala nga tonnawulira gwa kalenzi. Olwali mwenzija akalowoozo kano olw'emitima emikyafu. Oli musajja mukulu oba oli mukyala mukulu, naye ng'okimanyi nti oli mulwadde, kiki ekikuleetera omutima ogwagala okusiiga omuntu omulala mufaanagane mu mbeera mw'oli? Kyekibuuzo kyange. Naye ng'olina abaana, naawe olina omutima, okeera ku makya n'ogenda n'osaba n'otendereza, era n'owaayo ekimu kya kkumi n'ekirabo n'okiwaayo, n'ofuluma ng'okubya akabonero, n'ofuluma ng'otendereza Katonda, n'ovaayo nga Allah amaze omutendera bulungi, naye nga by'ogenda okukola tebikwatagana byova kusaba. Muganda wange gwali eyo, nkusaba n'obuvunaanyizibwa. Tekikwetaagisa kugenda mu kereziya, kugenda mu muzikiti, kugenda mu kyaki kutendereza Mukama Katonda, naye nga byokola biri byanjawulo nnyo ku byotendereza Mukama mu masinzizo. Kibi nnyo. Ekotuyite okubuzaabuza ng'afuka anaaba. Njagala mukendeeze ku mitima emibi. Bw'oba okimanyi nti wafuna obulwadde, si ggwe asoose ate si ggwe asembyeyo. Tosiiga muntu atalina musango, kubanga si yakuleetera ekintu ekyo. Eyakikuleetera mulala nnyo, naye ate ggwe bw'ogenda ng'okisiiga abantu abalala kubanga ggwe ly'essanyu lyo, kiba kibi nnyo. Abantu bangi bafunye obulwadde obwo si lwakuba nti babwagala, nga tebategedde, naye ng'oli akikola kagenderere, ng'omukadde akogga yakikola asiga omuntu naye afuna essanyu. Ne bw'onoosiiga abantu 1000, tekigenda kujjawo nti gwe wasooka okafuna ate nawe ogenda kufa. Bantu bannaffe, mukendeeze ku ttima. Omwana mpulidde ku social media ng'akaba, nenkwatibwa ennaku. Mwana wa buwala yava e Kampala nga mulamu nnyo, najja e Dubai okunoonya omulimu. Gwe n'otwala advantage olwokuba nti gwe ategeera, gwe ayinza okutegeera abantu abali eyo, n'osalawo oggyemu empale omwekakaatikeko omusiiga ekirwadde, ate nga tono kyamuyambye. Singa anaabeera mwana wo, kyekigenda omutuukako. Jjukira nti lw'oyagaliza muka kitawo lutta nnyoko. Essaawa zino kyewakoze omwana oyo, somewhere somehow kijja kuddira. Aliba mwana wa mwana wo oba aliba muntu wo, alikituukako. Ebiseera ebisinga nze bwe mba ntambula mu makubo nensanga abantu abasabiriza, ddala abalema, ebiseera ebisinga sitera nnyo bbawa ssente zange, oba nensanga omuntu era ng'aliko ekizibu, sitera nnyo bbawa ssente zange. Mbuuza lwaki? Simanyi lwaki Katonda gwensinze yampa omukka nabo yabakola bwe batyo. Kitegeeza waliwo ensonga. Omuntu yenna gw'osanga ng'aliko ekizibu wa mulalu, manya waliwo ensonga lwaki mulalu. Gw'osanga mulema, manya waliwo ensonga lwaki mulema. Naye tasobola gikubule. Katonda bw'atyo bwe yamuleka abeere waawo wamwagalira. Kati gwe omuntu omulamu ategeera n'okola ekikyamu, n'okwata omwana wa munno n'omwekakanikako, n'osooka n'omusiiga obulwadde kubanga gwe nakyo oyagala okuyisaawo nga ggwe. Abasajja njala tukendeze ku 15 minutes ghost. Nkiddamu, abasajja mwena gye muli, njala tukendeze ku 15 minutes ghost. Abasajja fena tulina omuzimu gwa dakika 15, nti omuzimu ogwo bwegukwamukako oddayo mu normal senses zo, naye ng'omuzimu tegunnakuvaako gwe gusinza okuleeta obuzibu. Kati musajja alina gyona ne messenger gikusindikira mu kalowoozo ka leero. Mulekeraawo ettima, n'abakyala mulekeraawo ettima, basiga baana bamu obulwadde nga mugenderedde. Kuba ne bw'onoosiga abantu 1000 tekijja kujjawo nti oli mulwadde ogenda kufa. Ate ffenna bwe tuba tukkiriza Katonda, buli muntu alina okusavinga ekibonerezo kye olw'empisa embi ze yaleka ku nsi. Buli muntu alina okusavinga ekibonerezo kye olw'empisa embi ze waleka ku nsi ng'osaasaanyiza. Mulekeraawo ettima. Abantu bangi nnyo bavayo ne boogera nti nze ndi mulwadde, n'akiraga mu lwatu, ensi n'emukubira engalo n'emufula nti hero. Naye ggwe eyeekomomye n'otandika okukikola ng'osiiga banno, oba olowooza okola ki ky'okola ekyo? Ky'okola banno bajja kukikola, omwana bajja kukikola, muganda wo, ate kiruma. Musajja ggwe amanya ntegeddeko gawumalo. Naye sigenda genda into details kuba sinnamanya kiki ekyali wakati wo n'omuwala, kubanga saagala kwogerera side ya muwala nga sinafuna side yo. Naye saagala side yo olw'ensonga nti omuwala by'ayogera kirabika biyinza okuba nga bituufu, naye Katonda y'amanyi, ffenna tuyita mu buyisi. Ke kabadde akalowoozo ka leero, tukendeeze ettima. Tukendeeze ettima. Ngenze ku kigula luggi. Mu kigula luggi kya leero nakyo si kirungi nnyo eri abantu mwenna. Era ntumiddeko buli omu yenna ayagala akanyomero kano ak'ekigula luggi nti mbaagala nnyo buli omu gyesinzira okulabira akanyomero kano. Mu kigula luggi kya leero tugenda kukijja oba tugenda kujja mu kkowo erigamba nti wali weezudde era weetegedde busobozi bwo buli ludda wa, lwaki buli wooli tosobola kubeera success oba tosobola kubeera nti muntu avudde mu kintu n'odda mu kintu ekirala. Kati mu kalowoozo kano we tugamba nti buli muntu bw'olemera ku nsonga osobola ogiggyamu omulamwa. Tuvudde ku ki? Tujja ku social media kuno twogera ebigambo bingi nnyo, abantu baali bangi nga tukola emirimu gye gimu, naye we twogerera essaawa zino tuli batono nnyo mu nnamba lwa nsonga twabula kye kiyitira consistency. Consistency kwe kulemerako. Abantu abasinga obungi ekintu ky'okulemerako kyabalema olw'ensonga mulowooza nti bw'ogeza ku kino kirema oba olina okukwata ekirala. Nedda, nedda, si batyo bakola ebintu. Lemerako olage abantu nti osobola, era kiriba edda n'okugusa ekintu ky'otambuza. Mu Uganda tulina obulwadde obw'okuba nti tetusobola kulemera ku nsonga. Buli kintu tukigezaako kitukituusa mu kkubo ne tukikomyawo ne tukitwala ne tugenda ku kirala. Njala kugamba obubaka buno obuwulize bulungi mu kigula luggi kya leero. Buli ky'okola kikole okinyikize bulungi okituuse gye kirina okulaga. Nazzi kuno ffe abakulirako mu kyalo twatemanga amabidde ag'akayinja ne tugateeka ku bise, ne tugateeka waggulu, ne tugateeka waggulu ne gatuuka okwengera, ne gatuuka okwengera tugajja ne tugasogolamu omubisi omusogolerewo oba oguvaamu omwenge omuganda gwe tutya mwenge bigere. Naye okukamula omubisi guno okuguggyamu ne gufuuka omubisi ne gukamuka si lugero lwangu nnyo. Twakozesanga olumu essubi lye tuyita etteete, olumu twakozesanga ebireka, twakozesanga ebireka, endagala ezengeredde ezinatera okufuuka essanja okukamula omubisi guno oba ogusogola ne guvaamu. Naye era abantu bangi batasobola gukamula, tasobola gusogola ne guvaamu oba ne gummuka. Bwe naffe abantu tulina okulemera ku kintu. Ekintu kyonna kikole ky'okola okikola okituuse mu nsonga eno wammanga. Bw'obanga oli mubuulizi wa njiri, buulira enjiri etuukire ddala ku mutima gw'omuntu ategere nti omuntu osobola omubuulira enjiri n'akyuka, n'ategeera Katonda y'ani nga tutadde mu bulimba. Tekikwetaagisa kutandika kubuulira muntu njiri etali ntuufu, kubanga buli muntu asobola okwesomera Bayibuli n'agivunda. Omuntu gy'okoma omubuulira ekigambo ekimuyingira akyuka era ategeera nti Katonda gy'ali. Wabula omubuulira ekintu nga kya munguba tagenda kutegeera. Kati bw'oba oli musumba, buulira omuntu ekigambo ekituufu nga tomubuzizza buzizza, ajja kutegeerera ensonga yajja gitegeera, ajja kukwebaza emirundi gyonna. Tuukiriza ky'olina okukola okubuulira enjiri. Bw'oba oli musuubuzi, suubula osuubulire ddala, n'abasuubuzi abasuubula edda nabo basuubuliremu, ojja kutuusa bizinesi gyo gy'olaga. Bw'oba oli musamize, samirira ddala, ojja kutuuka okusamira n'empewo zikwewunya nti gwamma watusamira. Bw'obanga oli munnabyabufuzi, buulira abantu ebyobufuzi, obakulembere obatuuse gye balaga. Naye bino eby'okubuzaabuza abantu nga bafuka banaaba, temujja kusobola kufuga nsi. Buli muntu kaze ekyo ky'olina okukola okituuse gye kirina okulaga. Munontegeeza ki? Bw'oba okola ekintu kifiireko okiremereko mpaka okituuse kye kirina okulaga. Bw'oba oli mulogologera ddala, bw'oba oli musamize samirira ddala, bw'oba oli musuubuzi suubulira ddala, bw'oba ng'obulira njiri ng'obulira ku lwa Katonda, bulira ddala ku lwa Katonda, Katonda ajja kutegeera nti gy'oli. Naye byemukola ebintu ne mukola mukubye muko ne mutategeeza abantu ki kituufu kye mulina kukola. Yensonga lwaki ensi ebonaabona, tetukyalina abantu bayimirira ku nsonga. Owulira omuntu ng'ayogera olwaleero, wayitawo wiiki 2 ng'ayogera Lujapaani. Owulira omuntu ng'ayogera ensonga zino, wayitawo wiiki 2 ng'ayogera Lufalansa. Kati ebintu tubikooye. Twetaaga kye tuyita consistency, okulemera ku nsonga n'ogiruma ku ggumba n'ogiremerako, kye twetaaga obukulu bwakyo. Otherwise naaga naaga ngagana nofuka naaga naaga ngagana amazzi g'okulutimpa tegaterera gadde olw'olukwane gato toyina gy'ogenda kulaga. That's why abamu tomutosobola kubeera successful bye mukola. Kakubere ku social media kuno kasita olosinga consistency noba nga byogera abantu babitegeera, kiba kitegeeza togenda kufuna bantu bakugoberera bawuliriza information yo. So kati mbakubiriza omulanga, ffenna twayingira struggle, struggle etandika butandisi. Kati gobanga oliyo ng'olinga eyakasibira embaale nga nti kimu eki kyaggwa tetukyasobola, nkubuulira abasajja batuusiza bayidde. Njagala kuzuukusa buli muntu yenna yakola struggle, zuukuka. Ebyokwevuma okuyomba tebikyalina gye bitutuzza. Ensi yaffe Uganda tulina ogirwanirira. Tutandise okukwata omusajja ku tutandise okukwata omusajja ku nsolobotto naye agiwulira. Kati ate mwebuzabuza nga bafuka banaaba. Twatandika ekintu tulina okukiggusa kituuke gye kitulaga. Awulira nga tokyakisobola wummulamu. Owulira njagala okubaza nnyo abaana bali mu nju abakyalina omutima ogukola, bakadaama mwebale kukola. Njagala okubaza abaana bali mu security nga mukyakola, mukyali mu security mwebale kukola. Abaana bakola mu hoteri mwebale kukola. Abaana bakola obwa security mwebale kukola. Na buli omu gyali gy'oli mu kukola, okola shift ku shift, half hour to hour, please mwebale kukola. Gwe kyowulira nga tokisobola kirekera omulala akisobola. Tokiyiwa, tokiyiwa, leka ekintu kyotasobola kirekera akisobola, kubanga muno mu nsi akusinga akukubisa gw'olina. N'olw'ensonga eyo mu kigulalo gye kyaleero, buli omukola ky'osobola okikola okigguse, ensi ejja kutegeera nti oli mu kuggusa nsonga mpaka Katonda ng'akukwatiddeko. Tugamba lubaala embeera nga n'embiro kw'otadde Mukama Katonda yamba yeeyambye. Nga nfundikira ekigulalo gye kyaleero, tulowooza nti ky'okola nkiddamu, tulowooza nti ky'okola waliwo agenda okukuyambako kiggusa, olina kyeggusiza bw'omu. Yensonga lwaki bw'oba olya olya bw'omu, emmere egenda mu lubuto lw'oluwogu. Bw'oba bakuba emboko gazza omusango oguzza bw'omu ne bakusiba nga bakusibye nga ggwe. Bw'oba ng'ofudde ofa lulwo, baziika ggwe omuntu omu. Buli kyokola kikole ng'osinziira ku ggwe ng'omuntu, era ojja kigusa ng'omuntu. Buli lw'omagamba g'ebbali bw'oti kiba kitegeeza kikulemye. Teeka eriiso ku kintu kyo, kikola okigguse, totunulira abantu bakwogerako bakwogera, kubanga bo aboogezi baliwo okubeerawo nakulemesa. Totunulira nga muntu nnyo akudiscourage nga kukola kintu, kubanga bo kiba kyamulema. Kati bw'otunulira omuntu eyalemwa ng'ate alagirira omuntu ali successful, ne weewunya ensi gyeraga. Kati njala kugamba mwannyinaze, muganda wange, taata wange, bw'obanga okola ekintu toteekanga amatu buli wamu, teeka amatu n'amaaso go n'obwongo bwo ku kintu ky'okola, kubanga eyalemwa ajja kuga nti ekyo tojja kisobola kubanga nange nakigezaako. Kati no, please kola ekyo kyolina okukola okituuse woolina okukituusa, kubanga gwe wakitandika tolina okukimaliriza. Towulizanga bigambo by'abantu kubanga bikujja kulayini. Ekigulalo gikyaleero nkifundikidde, njala tandika program eyaleero mu butongole. Alright, ndowooza benjagala mu ntagingire batuuse bulungi nnyo. Kulwokubajjukiza nga ntandika, kuba sinatandika video, ndowooza nzize mbasomesa ebigambo ebyenjawulo ne mbabula ebigambo ebyenjawulo ne information muzze mugiraba bebeerawo. Mwadde muli awo nga ekitongole ekya National Bureau of Standards, UNBS, nga kigamba kigenda kutandikawo enteekateeka ey'amasomero, amalwaliro n'amakampuni agasobola okuliisa abantu abangi obutaddamu okugula mmere etakebereddwa ku mutindo na companies entuufu ezirina okuleeta oba okubatunza emmere. Kino kiva mu kawaayiro ki? Remember, nabagamba nti waliwo ekigambo kye tuyita monopoly. Ekigambo ekyo kye tuyita monopoly kiri mu Luzungu, mu Luganda bakivvuunula batya? Kwe kuba nti gavumenti ya Museveni ne babbi banne baagala okweddiza obuyinza bwa buli kintu, nga balina obuyinza ku buli kintu. Nga Uganda kati sukaali, Geno Kahindo Tafiri bwamulinako obuyinza, yasalawo ebbeeyi, yagamba nti alinye, yagamba nti abule. Kati monopoly tebakkiriza muntu n'omu kuddamu kukola bizinensi yefaananyizako n'oyo gy'ayagala. Mujjukire nti omugenzi Geno Salimu Sale yaddukanya ekugula ebijanjalo ne kasooli n'abantu abalala bakola emirimu egyo nga ne bawala ba Museveni mwebali. Kati balina kampuni zaabwe eziri registered nga balina ebyuma bikuba. Katugambe General Salim Saleh alina ekapeeka, alina nawa ne Busega ku MKM, bakubirawo eŋŋano, kasooli na buli kimu. Kati bano bagambye National Bureau of Standards etandika okuyigga bannansi abalina obuuma, balina sitowa ezirina kasooli oba ezirina obuwunga, batandika obategeeza nti tebasobola kukola bizinensi nga tebamaze bale verifyinga. So ne balagira abantu abasinga obungi batandika okugula emmere ku companies eziri registered era ezimanyiddwa National Bureau of Standards. Kitegeeza ki? Bagezaako monopolizinga bizinensi eno, babe nga era ne bizinensi eno ebagirimu kyo. Kati abantu bonna babadde bakola bizinensi y'okutunda kasooli, binyeebwa, kyonna kyonna ekiyitibwa nti kyakulya kikalu, nakyo baagala kijja mu bannansi, bakizze mu ngalo zaabwe. Ekyo tuyita monopoly, nga gwe bizinensi oyagala gikola bwomu, toyagala muntu mulala akole bizinensi, ng'okozesa obuyinza obuli mu gavumenti, kuba muli mu gavumenti, mwagala kujja ono omuntu abadde akola bizinensi ya wansi mube nga mwemumukola. Ekyo nakyo kikyamu. Nakibaga nti bagenda kikola, ne mulowooza nti nsaaga. Kikyo kituuse, mbajjukiza mubujjukiza kubanga tetunnaba. Alright, n'okubajjukizaako ekirala, video tennaba ne information sinagibwa, mbajjukiza ku bintu byenzize mbagambe gye buvuddeko katono. Alright, nabagambako nti Museveni ye kooti era Museveni ye mulamuzi omukulu mu ggwanga, ate ku myaka gyatuusemu takyalimba. Aa, ebintu abyogera nga bibiri. Yavuddeyo n'agamba abalamuzi nga batuuse okuba nti bagula olutula, bwe nabagamba nti ye nga ye ku myaka gyatuseemu n'obuyinza bw'alina takyakkiriza court order yonna mu Uganda akukola, nti kooti bw'eragira ekiragiro, Museveni agoba bugambi order from above, tokola ekyo, nti kooti singa eragira omuntu nti mute, Museveni alina obuyinza obukubira omuntu nti temumuta, nze njogedde nga ye. Ekyo nakyo kooti yagitegeeza nti mulina buyinza, ye kooti. Kati gwali eyo ng'owagira Museveni, sima ebiki, mukitegere nti buno omusajja ye mateeka, ye gavumenti, ye buli kimu. Okujja nga amaze okuva mu ggwanga, tetulina kye tugenda kukola. Ekyo nakyo nkibajjukiza, mukitegedde. So mwabalina emisango mu kooti, nammwe mukoze kamanye ng'akoza n'owebbwa. Alright, tugenze ku bodaboda. Mbajjukiza mbujjukiza, najja ne mbagamba nti bodaboda mu Kampala bagenda kuwandiisa enamba gye bawandiisa, naye ng'ennamba eno yonna egenda kuba ya SFC ISO CMI. Nga mulowooza nsaaga, ndowooza bali mu Kampala mutandise okulaba kye mbagamba. Bodaboda ziriko Muhoozi, bodaboda zivugibwa ba ISO na ba CMI, eyo basetinze okubateeka ku buli stage. Kati gwalinya boda mu Kampala, owa boda natandika okukuleeta ekibozibozi ekikwatagana ebyobufuzi, please be very careful. Owa bodaboda nagati agenda kuregisteringa, please be very careful. Nabagamba mwenna bakozesa kyetuyita simanyi Safe Boda, simanyi Uber, ng'oli mu Kampala, the moment kasita olinya Safe Boda n'oteekamu details zo, location wooli, weegenda okujja ne weneekuza. Singa omusajja oyo agenda akunyumiza emboozi ebyobufuzi n'omuwalipula oba n'omuddamu, kitegeeza nti ebigambo byoyogedde olweda amaze obifuna, abisindikira bakama be, bwe bakwagala bakukima wenyini weba yakujje. So bw'oba olinnya boda, linnya boda omwaguzingeko. Bw'abagamba kufuna details zo, woosula, simanyi nanga mutu nini namba, please tobiwaayo, kubanga babagenda kutrackinga mpaka, kubanga zino boda boda zonna zebalese ndoza muzira bulungi nnyo. Zino zigenda okukola ekintu kirabagambye nti bagenda kutandika okutandika okutrackinga bannayuganda n'abannakampala, era abasinga obungi nabategeeza mwegendereze nnyo, bizinesi mugenda givaamu ababodaboda. Nga mulowooza nsaaga, batandise okikola. Ekyo nakyo kibajjukiza bujjukiza. Video tennaba, nkyabayitiramu ku mawulire ge nabagambako edda agazze gabeerawo. Alright, njala mutagingire wano abasajja ba NRM, ba propagandalist mwenna abeera ku TV ne mudda okwebuzaabuza ne mudda wano. Nzize nnwana nammwe nga mbagamba ebigambo mujja byogera, naye bijja kuvayo emisana bitandika okulabika. Robert Kyagulanyi Ssentamu, omukulembeze wa National Unity Platform era omukulembeze yalondebwa, twawangula akalulu 75% ku buli 100 nga Museveni takuttemu. Naye abantu abamu ne batandika okwogera ebigambo ebikikinifu, bagenda ku TV, sime biki biki biki, simanyi simanyi NUP efana seta. Tobagamba Kyagulanyi yagaana okuyingira mu IPOD era tajja giyingira kubanga yamanya na IPOD kyeki, era nabagamba nti sijja kugiyingiramu kubanga eri kali kazanyo ka Museveni. Abasajja ne batambula ku social media, simanyi Kyagulanyi afuna sente mu IPOD. Ntubagamba nedda, muleete risiiti, muleete minutes batuula nga NUP mweri. Ne bagamba ate kati biki biki. Bannayuganda bali mu diaspora mwenna abadde bekalakaasa, nga mwekalakaasiza ensonga, nga nekimwasembayo kwekalakasa mwali Netherlands ne mugenda ku kitebe ekimu ekisasula ensimbi zino, ndowooza mwalabye ebyavuddemu. Ekitebe ekitongole kino kyagambye nti sente zonna ezibadde ziddukanya omukwago gw'ebyobyona mu Uganda, sente zisasiddwamu olw'ensonga nti ekibiina kya National Unity Platform bwe kiba tekiriimu, ogwo si mukago era tegenda teekamu ssente. Kati mukuluka sabbuuni Nyereko Muhammad, simanyi bano bana baani bano badde bebeera ku TV nga bogera, nja bategeeza obulimba bukeera, naye amazima bwe gatuuka tegasaanya buli kimu. Ndowooza mwategedde buno gye mulayiniya munjo, bajjukiza bujjukiza, mwogerenga ebigambo bitono nnyo kubanga obudde bwokka bujjayo ekintu. Ndowooza mwategedde omulina okugwa. NUP tabeerako mu IPOD, ate teribeeramu. Kati yo kenyini obutabeeramu yasazizzaamu ensimbi. Ndoza mwakifunye bulungi nnyo. Tetwetaaga kulekana n'abantu nga information ye ndoza mukitegedde bulungi. So IPOD terina gifacilitatinga, ba facilitators oba ba sponsor bagambye no, NUP bwe teriimu tekiriiwo. Kati mwenna bali bavuma Kyagulanyi, muvuma NUP. Kati ndoza mutegedde bulungi nnyo ani abadde omutuufu mu nsonga eyo. Alright, mwe ababanka mwenna Bannayuganda abadde balina banka, abalina bank account, nabaga mukendeze ku banka, mukendeze ku sente zammwe. Mwagaana, mulowooza mwesinga okutegeera. Ndoza biri mu banka mubitegeera. Mugenda okujja sente zammwe, babawa sente ntono, endala teziriyo. Njala tegeeza mwenna abadde ne account mu banka, mu banka gye bayita mu banka gye bayita UBA, nga ebadde ina branch mu Kikoobo, bambi oba obadde olina account ng'oli musuubuzi, genda ku headquarters za UBA obabuuze sente zo gye ziri, kubanga UBA kiwe Kikubo branch yagaddewo permanently nga tekyalina business, nga n'ensimbi tezirina. So neseeyo banka nyingi lwakuba ezimu zitya okwogera nti zigenda kuva mu business kubanga economy eri wansi. Jjukira banka zino ziteeka omusingo mu banka nti singa customer banka eggalawo, Bank of Uganda enomusasula. Naye ekisinga obuzibu, Bank of Uganda yenyi terina sente. Yensonga lwaki tebanateekawo governor wa Bank of Uganda, kuba talina kyagenda kugoverninga. Nkiddamu, yensonga lwaki tebanateekawo governor Bank of Uganda, kuba ne Bank of Uganda terina sente zegenda kugoverninga, oba governor talina sente zagenda kugoverninga. Kitegeeza muli mu kattu akatagambikako. Alright, nkyabawa, sinagenda ku information. Munkwate empola, information nina nyingi nnyo, nina nyingi nnyo. Munkwate empola, nkyabayisaamu wano lukwayo, nkyabayisaamu wano lukwayo. Ndowooza okay, kati kandowooza kansooke nfundikire n'eno eriwa. Alright, wetwogerera essaawa zino, omukutu omukulu ogw'eggwanga gwe tuyita Uganda Broadcasting Service ogwa UBC, essaawa ena okugenda kugibwa ku mpewo olw'ebbanja lya 300,000, 307,000 obuzibanjibwa obutannasasulwa. Ekyo ndoza mukitegedde. Bwe bagijjako ne UBC, mumanya nti waliwo ekituufu ekigenda mu maaso, kubanga eggwanga lyavu. Kati kantandika information eyandeese. Alright, buno obubaka njagala bugende eri abasajja bala wammanga. Bw'oba omanyi nti oli musajja Muganda nakabala, buno obubaka njagala bugende gyeri mwenna abasajja Baganda abakyalina omuzinzi oba envu oba abakyalina embavu mu Buganda, nga mulina obwogerero, nga mwogera ensonga zino abantu bazibuulira. Mubeere begendereza nnyo. Okusinziira ku drone zange, okusinziira ku drone zange, empapula zezalabika ensayininge nga zigenze mu kitongole ekitulugunya ekya ISO ne CMI, zaŋŋambye bwe ziti nti tegeeza abo bonna ba influencer Baganda abakyali mu Buganda, nga bano bakimanyi bulungi nnyo nti bakwatagana na Kalooli Wasanya Ssalonga Mulengejja Mr RJ mu Buganda, nti eyabalula esiridde. Papula zamaze okusayiningibwa. Mwenna abasajja n'abakazi abategenda okusongebwamu olumwe nti muyinza okugibwawo nga nina bugisi mufungize. Era bano abantu bano wammanga, omanyi nti ogwa mu kiti kino naye nga tokkiriziganya na Mayiga, ng'era okimanyi nti omwagalirako ddala ku bintu byakola, wuuliriza nnyo. Ng'oli wa ssaza, ng'okulira essaza amagamu mu ssaza mu Buganda, nga tokkiriziganya na Mayiga, bwe baddamu otegeka omukolo Emmengo, osobola okugenda naye tolya n'onywa, oba n'entebe gy'ogenda otuulamu gyegendereza ennyo ng'oli wa ssaza. Ab'ennyiriri mu Buganda, ng'omanyi nti olina olunyiriri lw'okulira Mayiga, bwe baddamu okutegeka omukolo gwonna Emmengo, tonywa, tolya, n'entebe w'otuula weegendereze. Tugenze kuba emituba. Bw'oba omanyi nti oli wa mutuba wenna ng'oli mu Buganda, ne bakola omukolo Emmengo mu Buganda, ng'omanyi tokolagana Mayiga, tolya, tonywa, n'entebe w'otuula weegendereze. Tugenze mu b'obusolya. Bw'omanyi nti oli mu lubu lw'ababusolya, bakulira obusolya, nga toyagala Mayiga, tokkirizigana bigenda mu maaso mu Buganda, nkwegayiridde, bwe baddamu okuteeka omukolo Emmengo, kabenga omutanda gy'ali, okulya n'okunywa wepo ne w'olina okutuula weegenderezeewo nnyo, kubanga enteekateeka y'amaanyi nnyo eri abasajja n'abakazi ba Buganda bano, kubanga bo bamuwadde dda mission ey'okubajja buli muntu yenna takkiriziganya naye, bo bakole ebyabwe byennyini ebigenda mu maaso. Awo nvuddewo. Kati njala muntu agingireyo sente bahabula otabisira mutano wakale nsere temzezedde ensanga bisibe kale kale kyezikayihula wepo ne mukulu Sejjusa. Ntandise bwenti. Munnange, mutandise okulaba ebintu ebijja ku mawulire, ng'amawulire speed bavuga nnene nnyo. Kino kiguddewo, kino kiguddewo, kino kiguddewo, kino kiguddewo. Kiki ekiriwo? Kubanga pressure eri waggulu nnyo okusinziira ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga. Wetwogerera waliwo omusajja ono gwe muyita Karekyezi Kayihura. Erinnya bamuyita Kale Kayihura. Erinnya lino erya Kale litegeeza Karekyezi, baaliwummuza buwummuza. Kale Karekyezi Kayihura okusirikira temubuuza nti gy'ataliiyo, gy'ali bulungi nnyo, akola mirimu gya Yoseti Babula Tabasa mutano wa Kaziseera Tamuzezedde Nsanga Bisibe nannyini toyireti gy'atambula nayo boda to boda, kubanga mu kuwaluka n'embaata emaamira temumanyi, kubanga yagisinga ennaku zino, kubanga atambula walukira eggwanga lyonna. Yensonga lwaki yeegulira ttooyi asobole okuba nga mwawaluka. Wetwogerera essaawa zino, omusajja ono Kale Karekyezi Kayihura gyabulidde gyali mu kukola emirimu gino. Bali mu kutendeka abayeekera abagenda okuba nti bateekwa mu bitundu bya Buganda okulemesa bonna balina essuubi lyandiyagadde okuyeekera Yoseri Tobasire mutano wa Karekyezi. Era nga Kayihura ono ali mu ne Museveni wepo ne musajja omukulu ne yeeta Sejjusa eyeebuzaabuza nga afukaana abantu tali mu sisitimu ate nga mwali. Kale Karekyezi Kayihura emirimu gino agikolera mu bitundu by'e Masaka, era nga kati ali mu kutendeka abasajja n'abakazi, naye okusingira ddala ate batwala baana Baganda. Munnange omwami ono Kale Karekyezi Kayihura emirimu gino agikolera ku faamu ye eri erya Ntonde ne faamu endala eri mu bitundu by'Embalala eyo gy'akolera emirimu gino nga batendeka abayeekera. Era ndowooza gye buvuddeko katono wiiki eno nnyingi tugenda okukuba oluku mu mutwe. Mwavudde ne mulaba amawulire nga batandise okwogera nti balabye ebibinja, batandise okukwata ebibinja by'abayeekera mu Buganda mu bitundu eby'enjawulo. Kino it is part of this mission Kayihura gye bamukwasizza n'omukulu Sejjusa, kubanga be bakola ekintu kino okuba nti bakola ebintu bino. Mujjukire ne mukoddomi w'embuga gwe betuyita Henry Tumukunde y'omu ku bantu abalina obubinja nabwo obutendeka abayeekera mu Buganda, naye nga butendekera mukoddomi we Yuseti Babiro Tabusene mutano wa Kansese nannyini nsi yaleeta Muzeeyi Zedde Nsanga Bisibe nnyini toyireti, nga bakola emirimu gye gimu. Njala kubuuza, bukyanga okulonda kuggwa leero zimu n'owulira Henry Tumukunde? Bukyanga okulonda kuggwa leero ddemu n'owulira Amama Mbabazi? Nedda, waliwo ddemu n'owulira muntu yenna, kubanga bakola omulimu gwe gumu kubuzaabuza ofuge. Kati bino byonna mubitandikisa okuwulira mawulire mbu simanyi waliyo abayeekera. No, bino ebintu byonna Museveni, Kale Karekyezi, Sejjusa be bali mu kukola ebintu bino, ne Henry Tumukunde be bali mu kukola ebintu bino, nti ye baagala kuba nti bateeka buli kintu kyonna ekisoboka okuba nga bakola ebintu bino okubuzaabuza Bannayuganda. Ndoza mukitegedde bulungi. Ngenze mu maaso. Wano nno wali okulya n'okukomba essowaani. Yoseeri Tibahabulwa Tabasirwa mutano wa Karekyezi yaleeta Mzezedde Nsanga Bisibe nnyini toilet oba nnyini kabuyonjo yavaayo n'ayogera lunye nti ye orders ezize azikola okusinziira abayagalidde, teri muntu asobola mugamba kikyalina kukola kubanga yeetegerera ensi yagiwamba n'agitwala. Kati wano wenjagala mutuuke bulungi nnyo. Mwalabyeko omukyala gwe bayita Pasis Namuganza nti yabadde akubiddwa amasasi e Wandegeya. Saagala mukiwe obudde, temukirwako. Pasis Namuganza yabadde stand nga baali bakoze eya Nandutu nti bamukubye amasasi, gwe bajjukira tubavuga speed. Nandutu tebamukubangako masasi, yali stand. Nono Pasis Namuganza naye yabadde stand, badde bamu assassinatinga, eyo nayo yadde stand olw'ensonga Museveni pressure ebayitiriddeko, olw'ensonga nti balina ebintu bingi ku mutwe nga kwe kuli n'amafuta agabafuukidde ekyambika. Kati wano we tugenda okulabira omuvubuka ku muwala n'omulenzi mu nsonga zino wammanga. Kano ke kamu ku katambi akabalaga nti bano abasajja oba mu missioni zaabwe. Kansoke ensoke zijja nabagamba nti bw'olifuna omuntu yaliko mu nsiko ojja kutegeera Museveni yaani, biki byakola. Balina mission esooka yakutta Baganda bonna bamalawo. Mission eyokubiri yakubba nakusaanyawo. Kati bino ebigenda maaso saagala gabeere mawulire, njala muzuukize buzimu nti abasajja tulina babbi. One, Museveni akimanyi si Munnayuganda n'akakundi ke konna bakimanyi bulungi nnyo, lwakuba nti mu myaka egiyise ebadde teri muntu asobola kwogera nsonga zino nga bwenzoogera, oba nga omukulembeze wange eyakomyewo gwe mumanyi oligino bwabadde bwe yazoogedde ennaku 2 mabega. Aa, abasigadde bona badde boogera badde boogera badde. Kati ffe engeri gye twasala leero munne tujja byogera. Bw'osirika ofa, bw'oyogera ofa. Kati katubyogere. Nzize mbagamba lunye ng'omusezi agula essiya nti ngenda kukavulirako bantu bange nga mulowooza nsaaga. Yoseri manyi kuno kwoli mukazi wo kwali. Kati kambaaye sina kyabbakolera kubanga ekikutta obudde kigenda butta essaawa yonna. Story etandika ete mu mission ennekusifu gye bateesaako bo nga bwe bagamba tulina okusaanyawo Abaganda, tulina okubba buli kintu kyonna ekyetaagisa okubba, tuzimbe eggwanga eryaffe erya Rwanda, tuzimbe empire yaffe eya Tuusi. Buli wamu tugenda tuteekawo omuntu waffe asobole otukolera omulimu. Tulina okutuma amannya abantu baffe, tubatuma amannya ag'abantu abali Abaganda, tusobole okuba nga tukola ensonga zino. Buli kimba kikoze nga mukiraba. Kati kankwabiza abantu bano mutegeere. Mu nsonga y'okubba n'okutemula n'okusaanyawo, eyo bagikoze bulungi nnyo. Gwe mwana mulenzi ali kuno, naye mukyala mukulu ali kuno, naye musajja mukulu, mujjukira mu myaka gy'ekinaana, mu myaka gy'ensanvu, mu myaka gy'enkaaga, wabeerangawo ekintu kye bayitanga pandagaali. Pandagaali noono bakusanga nga giwali ogenze, musajja togenze gula mpuuta oba ogenze gula nkejje oba mukene, ne bakukwata jeeke ne bakutikka ku loole, ne bakutikka ne bakutwala. Tebakubulira gye bakulaga, tebakubulira gye bakutwala. Ebisinga, ebiseera ebisinga nti bagamba nti munnange omuntu waffe yabula n'abulako n'obubuliro wadde obuziikiro. Kati embeera eno ekyuse mbukyusi nti olw'okuba nti yose yafunye chance, yali buyinza, kati yaleese ekino ekya drone. Kibaddeyo ebbanga lyonna, drone zeziwamba ne tujjawo kiri ekya pandagaali. Pandagaali teyayawulanga muntu kubanga bayagalanga kutiisa bantu. Kanjala bagamba officially pandagaali yakomyewo, ate nga Museveni kennyini aje olaba yakolanga ebintu bino nga tali mu buyinza, talina mmundu. Kati yali mu buyinza, yalina kooti, yalina amagye, yalina essente. Kitegeeza Munnayuganda wooli oli waddembe okutandika okulwerwanako mu ngeri yonna esoboka, era ekyo kikuwewa constitution ya Uganda, kubanga bano abasajja bajja kusaanyaawo. Buli muntu agenda mu kereziya, mu kereziya, mu kyaki okusoma, sabira nnyo baganda baffe Abakalamojja. Babassa enjala, babatta olw'ebyogogga ebiri Ekkalamojja. Kati kano kamu ka video akasembye okufuluma nga abasajja bano beetikka enti z'abantu, bagoba amagana n'amagana okuwavuwaza abasajja bano baffe nga tebalina kye bagenda kulya. Kaako ezo nte z'abasajja n'abakazi Bakalamojja bazitwala bano abasajja. Ezo nte z'abakazi n'abasajja Bakalamojja zonna bazitwala zizo. Oza mukitegedde bulungi, abasajja n'abakazi Abakalamojja babatwalidde buli kintu. Kati mulina amawulire ge mwagala okusooka okumanya, naye kansooke mbagambe bwe nti nzize mbagamba Uganda terina kintu, buli kimu bakitwala nga mulowooza nsaaga. Naye olina bagamba nti Uganda yesinga obugagga ng'oggyeko eggwanga lya South Africa, ndowooza ne Congo. Uganda nsi yakusatu mu bugagga mu Africa yonna. Ng'oggyeko South Africa ne Congo, Uganda yakusatu mu bugagga mu nsi yonna. But unfortunately we have nothing due to the fact that we are led by foreigners. Omukulembeze yavudde n'agamba nti tuli, Museveni ayogera kuba colonialists aba colonizing Africa. Bwe tugamba colonialist oba omuntu eyacolonizinga, ye muntu, kitegeeza ye muntu omugwira eyava gy'avudde n'ajja n'atuuka mu kitundu kyo n'akuggyako obuyinza bwo n'okolera ku biragiro bye n'okolera ku mateeka ge, era nga waddembe n'okutta oba okukusiba ng'ojeemedde ebiragiro bye. Nkiddamu, ekigambo kye tuyita colonial oba colonialism oba colonialist ye muntu ava gy'avudde n'ajja n'ayingira mu nsi yo n'akukwata, n'akusiba, n'akucunya, n'akubulya by'olina okukola. Bwebigaana n'akutta, n'akusijjako ne by'olina. Kati abazungu kye baakola mu mawanga gasinga obungi, we baakola nekituyo okutunda abaddu be baasasanya mu nsi yonna. Kati omukulembeze yakibanyonyiddemu nti ne Museveni kennyini agamba nti alwanyisa ba colonialist ng'ate yabakolera. Museveni is a black colonialist, ye mugwira Omunyarwanda. Yosef Tibahabura tabasira mutano wakale jensere tamuzazidde ensanga bisibe nyini toilet. Musajja mugwira, si muna Uganda. Sigenda kibaddamu olundi gusooka oba gusembayo. Museveni si muna Uganda. Kuno kwoli Yoseri, ne bw'okanula amaaso ng'ente erinnya lwe gye banywezeza omukira erina okugulinnya, ne bw'onokanula amaaso ng'embaata ewuta supu ku kyoto, oli musajja Munyarwanda eyajja okusaanyawo eggwanga. Oli colonialist, wajja kucolonizinga Uganda era ng'okikoze ndoza kiri mu 60, naye tetugenda kukkiriza kukola ffujjo lyo. Kino kitegeeza Bannayuganda nti yenna ali eyo ng'owakanya omulimu gwe tukola, njala sooka kuga buli muntu yenna wagira Museveni aba yayika windows ng'entegerayo naawe nfu nnyo to the extent nti olowoozanga yoyogeranga ye. Teri muntu wa NRM gwemusobola tulaye ku mmeeza n'akubula ebintu ebiri mu magezi, tekisoboka. Teri muntu wa NRM alina reasoning capacity esobola okureasoninga omuntu yenna mu Uganda right now as we speak. Balowooza kimu, kuwamba, kutta nakukola bikolobero. Tebalina kye basobola kukola, ye sisitimu yaabwe. Ekyo sigenda kirwako. Kati Museveni ki ekyamunyiiziza? Njagala okubaza mwenna abaana ab'obuwala, abaana ab'obulenzi abali ku Twitter, Abakoze omulimu ogw'enjawulo okusula nga muwandiikira ebitongole by'enjawulo nga mukubayo sente nsi yaleeta nsanga bisibe muzeyizedde nannyini toilet. Mwe kyemukola temukimanyi. Ensi yava mu email, ensi yava mu kuwandika simanyi biki. Ensi buli wamu ogifunirawo kasita ogifuna nti ku Twitter oba ku Facebook buli kimu okifuna, buli muntu ojja mutuusako obubaka. Mwe abakola demonstration worldwide n'embeera y'abantu basatu, it means a lot. Mwe abakola demonstration mu Europe, it means a lot. Museveni njala kutegeeza, it's not Robert Kyagulanyi Ssentamu who led the Europeans and the Toto to cancel that deal. No, it was the indigenous Ugandans whom you forced out of Ugandans because you threatened their life that they are going to be killed. So they went abroad by force, and now they are turning against you in the diplomatic way because they are using their constitutional right to demonstrate. So whoever is in Europe, whoever in the USA, please keep on demonstrate, because this is one way or the other of showing that we have all rights to demonstrate against Museveni's regime. Please keep on. Nchida Museveni, it's not Robert Kyagulanyi Ssentamu who led to the collapse of that deal. It's Ugandans whom you forced to get out of their country due to the poor governance, corruption, and the massive killing and kidnaps. I'm here to inform you. Don't blame Robert Kyagulanyi Ssentamu and don't blame the Europeans, because they know who the hell are you. They know exactly who the hell are you. You've been lying to the Europeans, you've been lying to the Americans, you've been lying to the British. Who the hell are you? Until Ugandans went on the street to demonstrate to show them that Museveni is the wrong person and they're dealing with the wrong person until now. So now the Europeans, the Americans, the British, they have woken up to show you the real colors. You said that Robert Kyagulanyi Ssentamu is dealing with Europeans. Let me ask you one simple question. During the war which you waged in 1980s, who funded you? Those were the Europeans, the British, and the Americans. Hope you copy that. So, if we are to fight you, we are not going to inform Ugandans. We go straight to those Europeans, the Americans and the British to tell them that the person whom you're funding is killing Ugandans. And they review our reports. They monitor our demonstrations. They monitor our tweets across the world where Ugandans resides. And they make decisions. So don't blame Robert Kyagulanyi Ssentamu, blame yourself because you failed to control yourself. Because you came to destroy Uganda with your mission of expanding Tutsi dynasty in Eastern Central Africa, which you can't manage because you've run out of time. Tokyalina budde. Tolina budde. So toddamu kulumba lwa Kyagulanyi Ssentamu. Ffe gye tubadde tulina okukuloopa, Mukama Katonda ali busy nnyo, ali Syria, Mukama Katonda ali Ukraine, ali eri amataba gye gali. Kati Mukama ali busy nnyo okuloopayo kiyinza ayinza okutwala obudde otuyamba. Kati gye tubadde tulina okugenda, tubadde tulina kugenda mu bakama abo kubategeeza nti omukozi gwe mwatuleetera omukozi mubi nnyo. Omukozi bwe tugula enva azisibamu ebyayi, omukozi bwe tufumba enva ekiro azuuka n'azirya, ate tukeera ku makya okubuuza yalidde enva ate nga tukuba mu baana. Kati ntwebuuza omukozi w'omwama akola ki? Ntubalaga obubi bwo ko bali nti bwe kiri nti ye kale kati kino katukijjewo na kino tukijjewo, era kye baakoze si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati mwenna big up mwena badde mu demonstrations, abali ku Twitter mwebalire mubalire ddala. Bano abasajja twagala tubalage nti okusirika si busiru n'okutunula mu kyamuli ng'essalambwalize tuba tetulaba, tuba tulaba bulungi nnyo, buli kimu tukitegeera. Okitegeera? Kati gwe wanga tukola tukozesa ba colonialist, bani abakola tebali ba colonialist, bani abadde bakufundinga, bali bakuwa ssente ba colonialist, kubanga ssente zobadde okola mu Uganda Revenue Authority obadde oziteeka mu nsawo zonna zisibira ku Okello House, ziyamba Natasha, Diana, ziyamba Muhoozi, ziyamba nagwe ku biggulo byakulwanyisa. Kati njera kubuuza. As we speak right now, every Ugandan is supposed to pay 1.8 million Ugandan shillings. But ask yourself, why are they going to pay that money? Because you went in International Monetary Fund, you went to World Bank, you bought that money, which was supposed to do projects in Uganda. But unfortunately, all that money was stolen by your family and yourself. So we are here to pay the debts which you failed to pay and the debts which failed to do things which are going to be benefited for Ugandans. So we now we are going to pay the debts which you ask for those people in the money which you asked for developing Uganda, but instead you use that money for your personal use. So it's you Ugandans who are going to pay back that money. But njala kubuuza, sente zo collecting mu Uganda Revenue Authority zikola ki? Tezirina. Kati bannayuganda bagenda sasula kadde akamu 80,000 buli omu n'agenda okuzaalibwa natanazaalibwa. Basasula zakira zibadde zibakoledde kiti kiriwo? Kubanga sente wazibba. Kati tubadde tulina okuddayo eri tubalage nti omuntu gw'omwatu wamubbi, mutemu, atemula, ne tumulaga buli kimu ekiriwo. Kati yessawa gakubugumya, ojja kutegeera. Okitegedde bulungi? Kati twagala kutegeeza ensi woogiraba si bwetambula. Ffe tuli balala nnyo, tetuli baleero. Okitegedde bulungi nnyo? Kati mukulu, njagala kutandika odde okuviira ku ntono. Bannayuganda, muwulirize wano nnyo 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 nnyo. Nabagamba Uganda buli mwaka efulumya tani 8 eza gold. Uganda produces 80 tons of gold, pure gold, every year. But if you ask the parliament the accountability of that gold, even there is no even a single MP can come out and explain. Even Museveni himself can't explain. Even the Speaker of Uganda can't even explain, including the so-called, but he's not there, the Governor of Bank of Uganda. Tufulumya tani 8 eza gold buli mwaka, ne gold ono wa Museveni ne family ye. Kati kubagatta gwe babba e Congo okujja okukola bye baagala. Kati njala kababuuza, tetulina buyinza ku gold? Baamutwala. Amafuta, ngenda basomera ebintu bino, mugenda kutya. Tetulina kyetulina, ebintu bino babibba. Tulina Uganda kyetulina. Kati njala tandika bwe nti, muwulirize bulungi nnyo. Bulijjo mbagamba tetulina kyetulina, nga mulowooza nsaaga. Ekisookera ddala, kampuni gye mulowooza nti kampuni ey'amafuta eya Total, in fact kansooke eno, yes, kansooke eno, kansooke mbikire bannayuganda, mutage ba MP, nja gendayo later. Kansooke mbikire eggwanga, mbikire ne ba MP mwena, muwulize bulungi nnyo. Buno obubaka bugenda eri ba MP mwenna ne bannayuganda mwenna ne Museveni kwoli kuno. Njagala kutegeeza eggwanga n'abasajja mwenna ab'ebunyolo, njagala babikira, njagala bategeeza n'obuwombeefu nti bannayuganda bannange, kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Twagwirirwa ensega, twagwirirwa enzige mu ggwanga ezisanyizawo buli kimu. Bannaffe ab'ebunyolo, wepo ne bannayuganda, wepo ne parliament ya Uganda, mubadde mukimanyi bulungi nnyo nti endagaano gye mwakola ey'amafuta mu Uganda, mwakimanya nti amafuta mugatunze nga Museveni abawo ensimbi ezammwe ne mulyamu ne mwanguwa. Naye bwe twogera, Uganda egenda genda mu kattu ke kaluwa. Bwe twogerera essaawa zino, okusinziira ku drone zange eziri mu bitundu by'ebunyolo ewali amafuta, ekisookera ddala, ebitundu 75 ku buli 100 amafuta ga Uganda gatundibwa ddera ne gasimibwa ne gafulumya eggwanga Uganda nga tegayise mu pipeline. Nkiddamu, 70% of crude oil from Bunyoro region was sold on black market. Amafuta ge muyita crude oil agava e Bunyoro, ebitundu 75 ku buli 1 gatundibwa dda, tegaliiwo, nga ne Total temanyi nti amafuta gano gadde gafulumizibwa, nga temanye. So wano wali okunena okukomba essowaani gye bujja katono, mugenda kuwulira nga kampuni ya Total ewabidde eggwanga Uganda. Museveni si yaga nti agenda kuwabira Total mbu e breaches a contract. Kati mbabuulira, ebitundu 75 ku buli 100 crude oil wa Uganda yatundibwa dda ku black market. Omusajja ŋŋambye, tegeeza eggwanga, amafuta ebunyoro tegaliiyo. Wasigadde ndo amafuta ebitundu 25 ku buli 100, ebitundu 75 ku buli 100 amafuta gatundibwa. Crude oil taliiyo mu ttaka, natera n'okuggwayo. Reason being, muwulirize wano, Total doesn't know what is taking place exactly in Bunyoro oil fields. 70% of the crude oil was sold on black market on orders of Museveni and his mafias. So soon or later, don't be surprised if Total comes out and sue Uganda as a country due to the breach of contract, because already crude oil was sold on black market. Ebitundu 75 ku buli 100 byatondebwa. Kati wulira nno, wali okulya n'okukomba essowaani. Mwenna abadde beebuzaabuza nga bafuka bana batemwagala kulira information eno, kati muwulire bulungi. Gye buvudde katono, Yoseeri agenda n'agamba nti aa, mwe mugambye nti Buliisa waliyo amafuta, e Buliisa teri mafuta, amafuta gali Bunyolo. Naye ngera tegeeza bannayuganda essaawa zino nti e Buliisa waliyo enzi z'amafuta ezitamanyi na ziri Bunyolo. Era nga ki ekikolebwa e Buliisa essaawa zino? E Buliisa kampuni ezitandise okukolayo n'okuzimba buli kimu ekyetaagisa. Teri parliamentarian, kabere speaker, Kabeere vice president amanyi nti ebuliisa amafuta bali mu bagenda tandika okugasima. Buliisa disitulikiti amafuta gaayo gagenda kusimwa, buli kimu kyamaliza okukolebwa, naye nga parliament emanyi baani abagenda okutunda amafuta ddala bagenda okugagula. Ndiwo okulabisa kampuni gye bayita Valero. Eno kampuni ya Bufalansa, Valero Energy. Genda kugolola Moses oba gwetuyita Ogogo, okebera kampuni gye bayita Velalo, Velero Energy, company ya Bufalansa, yegenda okusima amafuta gebuliisa. Naye mu parliament bakisomangako tekino, bakyogereddeko nti kampuni eno yeguze amafuta agali ebuliisa. If you want to prove this, ayogere omwamagamaga njala balaga mutegeere. Omanyizi byange mbirako ne bwino bulungi nnyo. Gwe saagala muntu addaawo atandike kukola ati ate omusajja ayogedde ebigambo bino, yakoze bwati ne bwati. Eno gye tuyita Buliisa, ndoza mugalaba, naye teri member parliament n'omu akimanyiko nti Buliisa amafuta gaayo baagatunda. Yiyo ezo zonna pipeline batandise n'okukola, naye nga amafuta parliament ekimanyi nti Buliisa wali amafuta, naye nga geewunyiro baagatunda dda. Mugala bulungi nnyo, eyo Buliisa amafuta gago batandise ogagula, naye nga kampuni eyagaguze eyo gye bayita kampuni ya Bufalansa, bagiyita Velero Energy. Genda kugola Moses ogisomeko ebijefaako, ojja tegeera nti n'agebuliisa Museveni yagatunda nga tategeezezza ggwanga, tategeeza muntu yenna, n'agaguza kampuni eyo. Yagaguza kampuni eya kanji basomere wano bulungi nnyo. Genda ku Google, genda kugola Moses okebere kampuni eyo. Kampuni bagiyita Velero Energy, Valero Energy, kampuni ya Bufalansa, yegula yoba yetutta amafuta gewa gebuliisa. Mumpulirize bulungi nnyo. Kati awo nvudde omutegere bulungi nnyo. Era kampuni nyingi nnyo eziri mu kutambuza ebyamaguzi obituusa ebuliisa, so si eri Museveni gyagamba nti gye yatunda amafuta n'agawa kampuni eya Total. Mulinde kampuni ya Total kujja kuwaabira Uganda, ate musasule omusimbi ogutokomoka obungi ennyo olw'okuba tebana basajja babbi. Muwulira bulungi nnyo. Katugenze mu maaso. Museveni ne famire ye bali mu kattu akatagambika, era nga bali mu kituyita panic mode, olw'ensonga nti ensimbi zibeekubye empi nga wetwogerera essaawa zino. Muwulire ekirango ekyokubiri ekyokubabikira. Uganda zaabu era eringa olusuku olulimu seminti, nga gwotemubutemu matooke tojja kuddugala. Nga wetwogerera essaawa zino, njala bategeeza eggwanga n'obabikira nti n'amafuta agali mu ttanzige getuyita agali mu Lake Albert nago bagaguzizza China, bagaguzizza kampuni eya China, yegenda okugatwala. Era nga gano basuubira okufunamu obutitimbe bw'ensimbi bo nga bo, kubanga bakyetaaga okufuna nsimbi nyingi nnyo olw'okuba nti bo baagala okuddukanya okutwala amafuta gano. A minute please. Already amafuta gano bagatunzizza kampuni ya China aga Lake Albert, era nga kampuni eno ya China bagiyita Sinoko. Sinoko ye kampuni eyaguzibwa amafuta ga Lake Albert, era ng'eneetera okugasima bulungi nnyo. Naye ng'era wewunye parliament era kyemanyiiko ku mafuta gano aga Sinoko ge yaguze, nga nago already ensimbi bazikutte dda bulungi nnyo. Ndoza mutegedde bulungi nnyo, kubanga tebaagala bantu bategeere nga bainterferinga information okuba nga batuukako bulungi nnyo. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Ebunyologo 70% gatundibwa ku black market. Total tekimanyiiko, Total tekimanyiiko, Total France tekimanyiiko. Mbabuulidde ag'ebuliisa kampuni gye baagaguzizza, era buli kimu nkibalaze. Bagenda gatandika okugasima. Lake Albert baagaguzizza kampuni y'Abachina gye bayita Sinoko, Siko, Sinoko. It's a Chinese company abagenda okusima amafuta ga Lake Albert, naye nga tewali n'omu akola ki akimanyiiko nti amafuta gano gatundiddwa oba enzizi ezitundiddwa, olw'ensonga nti bo baagala kufuna bintu byabwe badduke bulungi nnyo. Tugenze mu maaso. Kati wano nga sinagenda eyo, njala sooka bajjukiza. Alright, njala sooka bajjukiza mwenna Bannayuganda, njala sooka bajjukiza ekintu kino. Mwenna mwenna basaba bali mu America ne basaba okugenda okukola kyetuyita petition ku visa ya Muhammad Nsereko bagisaze mutajja mu ggwanga lya America. Mwebali nnyo, mwebali ddala omulimu ogwo okuba nti mugukoze bulungi nnyo. Mukeepinge on, twetaaga abantu bangi nnyo. Oli mu njuyo, genda ku website ya American Migration oba ku American Embassy mu Uganda, mugiwe buli kimu kyonna Nsereko kye yakozesezza okusiba omumwa gw'abantu, visa bagirevoking, kubanga yaganye Bannayuganda okukola ki? Okwekalakaasa. Remember, Article 9 mu ssemateeka wa Uganda etuwa buli muntu eddembe okweyogerera n'oyogera ky'oyagala. Kati ye ono omusajja omuwumba tupu Nsereko Muhammad kiyakoze n'aleeta etteeka ate ricontradictinga ne Article 9. Already waliwo etteeka erikkiriza bannayuganda okufuna freedom of speech, freedom of expression, ate n'akola etteeka eddala nga licontradictinga ne Article 9 mu constitution erigamba mbu ate bannayuganda tebateekeddwa ku expressinga themselves, tebateekeddwa kwogera. N'akola etteeka eri contrary ku liri. Kati who is fooling who? He says that he is a lawyer, naye atawozaako wadde omusango gw'enkoko nti bagiggyeko ebyoya byayo, tawozaako wadde n'omusango gwa kabizi nti kayise ku muzikiti nga kamenye etteeka, takikolangako. Wabula mubuulire, genda kukanula maaso kuwandika amateeka ate already agali mu constitution nga gali contrary ku liri eririwo. Ne bwebuuza, who is fooling who? Bwebaga nti brain is a monkey, cow mentality, bano tebategeera, bategeera lwakubiri nga mulowooza nsaaga. Kati mwenna abantu abali mu America, kwata laptop yo, kwata essimu yo, genda ku website ya migration eya America, ku border control unit zonna eza migration, muwandiikire abantu abo. American Embassy eriki eri open, muwandiike, musindike abaluwa, mulabe ekivudde mu demonstration. Oil bamugadde, iPod bagigadde. Kati gwe atawandiika bbaluwa ku migration oba ku home office e Bungereza, kikyoyagala oba oyagala ki? Waliwo ebintu ebitwanguyira. Just pick up your phone, write your message, send the message to home office complaining about Nsereko Muhammad so that they revoke his what, his visa, abe nga asigala e Uganda gyetayagala freedom of speech abeereyo. Alina visa ya America, alina visa ya Bungereza. Mu Bungereza alina omukazi gwagenda okuwasa n'empapula certificate zafuluma byonna. Mugamba omusajja ono yakawasa abakazi 75 abalina ng'abagoba. Kyekimwagalisa kubanga bakimanyi nti gavumenti egenda kyuka, bajja bakwata. Please, muwandikire home office. Etteeka yalikoze ate gyagala okujja wali freedom of speech. Okwata essimu yo nowandiika ebbaluwa, ne bw'oba nga wandisa paragraph 3, n'oteekako buli kyonna ekikwata ku Nsereko, tekirina kikikuggyako. Okuwandiika, okuwandiika, kusindika message ku home office oba ku American, ku British Embassy, tekirina kikikuggyako. Tetugenda kutuma gula mundu oba gula sasi oba gula kino. Oli ku laptop yo, oli ku ssimu yo, Gola Moses waali, website weziri, muwandike, muteekemu complaint zammwe. Omusajja ono asigale gy'alina okubeera. Twagala nti bw'abanga e Uganda agifudde kiyumba kya mbizi, nga naffe bannayuganda tufudde embizi, kati naye yennyini afuuke embizi, asigale mu Uganda, ffena tubeeremu nga tuli mu kiyumba ekyo kisambiramu ettaka. Lwaki ava mu kiyumba ky'embizi n'agenda ku seminti w'e Bungereza? Lwaki ava mu biyumba by'embizi byaga nti Uganda nfu, agende mu Amerika? Mu Amerika bagirwanira gye bali. Lwaki mumuleka ayinaayine ng'embuzi eyasize ekibya? Muwandiike. Olina essimu, olina laptop, osobola okukuba essimu nobagamba ne musajja bwati ne bwati bwati, state agent yakoze etteeka bwe riti eririnyira eddembe ly'obuntu. Kati ate Europe ye teyagala kumanya ddembe ly'obuntu. Kasita oyogera ku ddembe, oyo oba owedde. Omusajja mutuyambeko ng'obudde bukyali. Mukitegera bulungi jjo? Mutuyambe ku musajja, muwandikire home office, muwandikire migration department ya America, American Embassy mugiwandiikire, mugende ku Twitter ku bibanja mubawandiikire. Bwe tubanga akola fujjo, ffena tusigale mu Uganda nga tuli bakyamu, naye asigalemu. Omwe yaddugalira ng'enziizi asigale mu Uganda nga tavaamu, aleme kujja Bulaaya, kubanga Bulaaya gyayogererako abantu bagirwana. Mukitegedde bulungi? Sigenda kudda waawo, ekyo nga nkimaze. Njala mutagingire omukyalo ono eyeyita permanent secretary wa Minister of Health, mukyala mukyalo ono yaani mukyalo oyo mwanyi ali mu Luganda ku Museveni, Atwine maana. Muntagingire Twine maana, bamuyitaani? Amannya gagenze. Atwine oba yatwine, I don't know. Maama, wavuddeyo n'otula mu kamera n'otunula bwoti nkowunzisa omuntu kankulaga abantu. Manyi buno obulimba twabaga musomanga nki tuta sign language. Omuntu wa mubbi tabula, bwamutemu tabula, yebuzabuza nga afukaana abatabula. Njagala kumulaba wano bannamuti uno omwami, omukyalo omulaba yavudde naga nti Uganda erina yafunye ekirwadde ky'Ebola. Wuuyo mulaba mu sign language and body language. Ono omukyala aba yasibiddwa dda, yazze okukola ekintu kino nga balina kyebagoba. Kyebagoba kyekiruwa? Genda ku mutimbagano ogwa World Health Organization obategeeze nti mu Uganda tetulina Ebola, wabula tulina ekizibu kya Museveni n'ababbi banne. Mubagambe nti gavumenti ya Museveni bali block the extent balina sente police wadde w'amagye. They are looking for money. That's why they announced officially that Uganda, there is an outbreak of Ebola in Uganda. But the problem is not Ebola, no. Everyone hope you know where Mubende is located in Uganda. Mubende is located in the Buganda region. Which Buganda region is rich in minerals? As we speak right now, in the Mubende region is the part of Uganda where that part is rich in minerals, more especially gold. So these people, they are trying to chase away people from their land so that they can occupy that land to get minerals from that land. So there is no Ebola. Teri Ebola. Museveni ne family ye omuli Toyota simanyani kasasiro. Bebali mu kusima gold e Mubende. Kati ekyo ekyaloko bazudde Ebola kuliko ebyobugagga ebingi mu ttaka. Engeri gye balina okukikolamu kambazzeeyoko katono emabega. Mutera okulya mu ggwanga lya Congo baga nti waguddeyo anthrax, waguddeyo Ebola, simanyi waguddeyo ani, simanyi babasuddeyo obuwuka obwo to dispatch people babagobe badduke baveeyo mu kitundu bano bajje bakola clearance basime ebyobugagga. Kati kyebakola. So there is no Ebola in Uganda. This was a trick by Museveni and his mafias to chase out people from land so that they can occupy that land by force, by pretend that there is Ebola. We don't have Ebola in Uganda. We know all the tricks. Mu Uganda temuli Ebola. So mukyala Atwine, Twine maana. Simanyi gwayogera Minister of Health. Bambi tuyambe, tukoye obubbi bwammwe. Mujja na kubba empitambi mu buveera. Tukoye. Naffe kennyini kati abasala naffe bagenda mu kamugwana tulakira nti muyinza okukwata ebyo byaffe ne mubiteeka mu buveera mubibba. Obubbi bwasusse. Mumuzeeko entwingiriza mmwe. Mmwe buli kimu mulowooza kubba. Ne webaka kati nzibye ntya kati. Ntemudde ntya kati. Naye njala kubuuza mwe bakazi mwe ne basajja mmwe ebintu bino mugenda bitwalawa. Olya essowaani emu, oyambala nnika emu, ovuga emmotoka emu, osula mu kitanda kimu. Bino ebibugaga mwekuŋŋaanyizaako mugenda bitwala luddawa. So I'm here to inform the international community, more especially the World Health Organization. We don't have a Ebola outbreak in Uganda, in Mubende region. No. This is a well-planned move for Yoweri Museveni Tibuhaburwa. Because the area called Mubende is rich in minerals, natural minerals. So now they decided to announce the outbreak of Ebola in Mubende so that they can chase away the local people in that area so that they can occupy that land with the help of military and Minister of Health so that they can get those minerals. So we don't have Ebola in Uganda. Don't be lied to, because Museveni is good at lying and forging so many things. So World Health Organization and my fellow Ugandans, don't be fooled. There is no Ebola outbreak in Uganda. It's a well-planned move, as now they are doing in Karamoja, chasing away people to occupy the land to take minerals in Karamoja. So the same, it applies to Mubende. We don't have Ebola outbreak. No, a big, big no. Abali kututa. Mugende ku mutimbagano gwa World Health Organization mugiteereyo obulimba bwa Museveni. Ffe tuliwo okuba exposinga. Ffe tuliwo okukola ki? Kuba exposinga kubanga tetwagala kumanya bantu bano olw'obusiru bwabwe. Mukitegedde bulungi nnyo. Dana Atwine, eyita Dana Dr. Atwine, kyonna ky'olina ky'obaza genda okirimba ennyoko ne kitaawo, ffe tukuyo tubuzaabuza. Tetulina Ebola. Ebola taliiyo. Mupulaninga kutwala ttaka ly'abantu kujja mu bya bugagga. Kati ekyo olw'okuba mwabuli amafuta bagabaggyeko, buli kimu bakibaggyeko, kati mwagala kwebuzabuza nga bafukaana aba. So mugende ku Twitter, tetulina Ebola mu Uganda. Taliiyo. Ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Nvudde ku babanyampi mubeerawo kuno mbamanyi bulungi nnyo. So ekyo kyo mukitegedde bulungi nnyo. Njala genda ku nsonga endala eri ludda wa. Ensonga endala yiino. All right. Bwe tubagamba nti Uganda abagirimu bonna babbi era buli omu mubbi, mutegeera kye tubagamba. Njala sooka basomera ka chart kano mukategeere bulungi nnyo. Kampuni ezawandiisibwa ezitwala amafuta ga Uganda muziwulire bulungi nnyo, bakaba postingire wantu wonna. Njala kabasomera mu Luzungu nkabaddire mu Luganda mutegeere, buli muntu yenna ategeere. Ze zino kampuni ezagabana amafuta ga Uganda mu butongole. Wulira. Abroad representatives of East African Crude Oil Pipeline Company. Ke kano oba buno obukiiko oba kampuni ezikiikirira pipe oba ezikiikirira layini oba omukululo gw'amafuta Agava mu Uganda okuyingira mu Tanzania gye bagenda ogakamulira. Kampuni zino ze zino wano wammanga, mumpulirize bulungi engeri gye bagabana amafuta g'eggwanga. Kampuni esooka Museveni gye yagenda, yagenda kuwabira, bagiyita Total Engineering, Total Engineering. Total Engineering erina ebitundu 62 ku buli 100 ku mafuta ga Uganda. Total erina ebitundu 62 ku buli 100 ku mafuta ga Uganda. Baani abakiikirira Total mu kukola endagaano eno? Kuliko Grex Philippe, e general manager. Kuliko Nampeera Mbowa Mariam, deputy general manager. Kuliko Gavoldo Jane, business development and cooperative affairs director. Eyo Total nebanga ekomyawo, erina ebitundu 62 ku 100. Tugenze abakiikirira Uganda yo nga Uganda ensi. Muwulirize bulungi, ku bitundu 100 Uganda erinako ebitundu 15. Bani abakiikirira Uganda abalikola endagaano eno? From Uganda National Oil Company, UNOC, tulina ebitundu 15. Wulira, amafuta gonna Uganda gerina agali ebunyolo ge batunda edda, tulinako ebitundu 15 ku buli 100. Baani abaaliyo ku ndagaano eno? Kwaliko Nabbanja Proscovia, chief executive officer. Sisuubira nti wewabeera Nabbanja Munnauganda. Aa, tugenze ku mugagga Emmanuel, chief financial officer. Noyo sirowooza nti mugagga. Tugenze ku Kamuntu Gilbert, chief commercial officer. Gano amanya bagateekako okubalowooza nti bano Bannayuganda, abo bali bakiikiridde Uganda. Tugenze ku ludda lwa Tanzania, balinako ebitundu 15 ku buli 100. Kati ngeno Tanzania ekiikirirwa Tanzania Petroleum Development Corporation, TPTDC, erina ebitundu 15 ku buli 100. Kuliko Dr Matioji James Peter, managing director. Kuliko Njinja Michael, commissioner for petrol and gas, Ministry of Energy. Kuliko Musovu Safil Fahamel, monitoring and evaluation manager, e Tanzania. Tugenze abaaliwo ku lwa China. Kulya ne China yagatwalako, erina ebitundu 8 ku buli 100. Abava mu China be bayita ba Chinese National Offshore Oil Company, CNOOC, balina ebitundu 8. Kuno kwekuli Chen Zoa, ye president, naye ng'atuula mu Uganda. Kuliko Hu Wenjei, ye vice president, era naye ng'atuula mu Uganda. Wulira, kuliko Song Yunping, ono legal and commission and commercial department manager. Kati kugendako abawandiisi abaaliko, kuliko Muhwezi Samantha. Muhwezi Samantha ono ye muwala wa Jimu Muhwezi. Ne kubeerako LC, ono LC Smile Secretaries Limited, ono ye muntu. Endagaano nebeera bwetyo. Ago mafuta ga Uganda geje gagabanwa. Mugala bulungi nnyo. Tekuliiko wadde ebbaluwa eva mu paliamenti, wadde ebbaluwa eva mu bannannyini ttaka, bannannyini Abanyolo, teriiko. Bakola byabwe. Kati tugenze, mwagala kutegeera biki ebiddako na biki ebyaliwo, mubimanye bulungi nnyo. Kati Samantha Muhwezi ye legal director of Total Engineering, of Total Engineering. Kampuni eno weewuunye terina mu Uganda. Kampuni eno esangibwa mu ggwanga erya Bungereza, nga ye current office yaabwe gyeri eri ku 23 officers stroke 9 registration. Muhwezi Samantha, correspondence address eri ku mwaliro 18, eri ku level 18 stroke 10 Upper Bank Street, Canary Wharf, London, United Kingdom, E145 BF. Lol active secretary appointment bamulonda nga 7 March. Ne zino embwa zitumanyidde. Kanano gwe bagambye nga Secretaries Limited, eno yendagiriro ye corresponding address, Johnston's House, 52-54 Rose Street, Aberdeen, United Kingdom, BA 10 AH1, role active. Wulira abasajja bano bali ababbi. Era zigenda mu maaso ne zigamba Company House, return of all ornaments of shares. Elif kuliko SHO01, company name East African Crude Oil Pipeline Ecop Limited, company number 11298396, received for filling and electronic format on 10th of August 2022. Bano abasajja babbi, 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 basajja mmwe muli babbi. Kati amafuta gano ag'ebunyolo, kino kyekisaawe kyalina okuzimbibwa ebunyolo ku mafuta gano ge babbye ge bamaze. Ekyo ekisaawe kye balina okuzimba ebunyolo, zamukira bulungi nnyo, kyekyo ekisaawe ye pulaani yakubibwa. Kati kambalage ekisaawe kifaanana essaawa zino. Ekisaawe kiikyo kati bwe kifaanana kweri pulaani gye nabalaze. Kati kyekino ekisaawe ekito bwe kifaanana. Bantu tebalina kye basobola tukolera mu ggwanga okuggyako okutubba obubbi. Ekisaawe ekito bwe kifaanana kyovula noono yagamba tagenda agendayo kigula kubanga olwedi n'amafuta bagamalayo dda, kati tebalina kye batwalayo. Kikyo bwe kito bwe kifaanana. Naye nga eno original plan, kansooke mbalaga original plan yakyo. Eno original plan mugirabye bulungi nnyo. Eyo original plan y'ekisaawe ekyebunyolo gye babbye amafuta gye bagamaze. Kati bwe kiti bwe kifaanana, bwe kityo bwe kifaanana. Kati mwebuuza ani mubbi, ani aggwe omalawo eggwanga. Bwe kityo bwe kifaanana, ndowooza mujja kutegeera. Kati ngenze ku nsonga eringa eddirira esembayo, nve wano. Nabagambye muntagingire mukulu Frank Gashumba, ndowooza njogere ku nsonga ze, nve wano nkole n'endala. Mali n'okunywa ku mazzi nga ŋŋenda awo. Mukulu Kasabbuuni, nkulamusizza nnyo, kansubire nti oli bulungi, gyebalako gy'otuusaako engalo. Nkulaba otambula ku TV ez'enjawulo, ogenda oyogera bikikinike, weekaza okubya ebikalu olinga kapiso ezaddawo kkala. Manyi gwe mukwesanika teri akukwatira nsawo. Gashumba, nkugamba gwe okuba ebikalu olinga kapiso zizino eza Ampiclox, wenna n'onywera muli n'obeera nga kapiso bagisumula bagenda gimira. Kati naye bw'oti bw'otambula, otambula okubya ebikalu wenna weefundikidde, naye nga kumbe tolina magezi. Kankusomesa olwaleero. Wavuddeyo n'ogenda ku kkooti ng'omujulizi obeerewo nga basiba omwana omuganda gwe bayita Jakana Nadduli olw'okuba bamunese mu kkooti afune beyiro, n'oyogera Olufalansa, n'oyogera Olukikinike, n'oyogereramu n'ensobi. Omanyi ffe tubamanyi bwe basajjamu akabinja k'Abanyarwanda batalina magezi abawumbatuutu. Mbasoosidde nnyo kubanga mugenda kubonaabona, musukire mulina okubonaabona. Before nga sinagenda eyo, gwe Jakana Nadduli bwe yafuna accident ya bodaboda wagamba nti singa afa. Ennaku zino otambula ba SFC n'abasemwayi era okolagana nabo kubanga oli state agent. What if ng'ekibinja ekyo gwali ekisindisa kitte Jakana Nadduli? What if singa gwasindika ekibinja kitte Jakana Nadduli n'atafa? So you came at the court to prove yourself that the man was thoroughly beaten. Wazze ku kooti okuprovinga nti abamukuba bamukubanga bwe basasula. Nkiddamu, obadde omulala ku media nga bamuleeta ebifaananyi biri tebitegereka, nojja ku kooti oprovinge nti bewasasula omukuba bamukuba bulungi nnyo. Tewakomye okwo, ng'oyambadde bulungi, onokedde, weefundikidde olinga kapiso za Ampiclox okubya ekikalu wenna onyumye, n'oyita bannamawulire n'obabuuzaako n'obagamba, ndi wano okuwa ekiragiro okwogera ebigambo ebisembayo n'okulabula buli muntu yena ayogera ku Banyarwanda nti mulekeraawo twogerako bubi, kubanga tulina interest zaffe mu ggwanga. As who? You are who in Uganda? You pretend to be a politician, but you are not a politician. You pretend to be a motivational speaker, but you are not a motivational speaker, because you too, you need to be motivated. Because you lack entities and integrity to talk about issues in Uganda. One, you failed to take care of your daughter, who came out publicly and addressed to the public. Kati tolina capacity muyinza kuyimira kubulya abantu nsonga za ggwanga. You can't even manage a lame woman. Tosobola kumanaginga nakanako kolina kokka akali kweyambulira eggwanga. E Uganda ebadde erina ebizibu, enkuba tetonya, emmere yakala, ebintu bya bbeeyi, sukaali alinye, kumbe kalo katweyambula ebisirani kabuna okweyambula bweyambuzi kyemusobola ekyo nga ggwe tosobola kukulafuza mwana wenyini. Weetaagamu, weetaaga to be motivated. Oli awo siriwala busiriwaza. Wagambye you have your, you, you have you must protect your interest in Uganda. Let me ask you one simple thing. Mukulu, which interest are you talking about? Aren't you a Ugandan? Ogambye mulina okuprotect your interest zammwe. What are your interest in Uganda as Gashumba? What are your interest nga ggwe? Kubanga ffena tumanyi nti if I'm holding a Uganda national identification and passport, ndi muna Uganda. So before you come on television to attack someone, to talk bogus, please first identify yourself with proof that you were Rwandi. One, togenda nga ko Rwanda wekubye ekifaananyi ng'oli Rwanda. That means you are not a Rwandi, you are Ugandan. Togenda ko Rwanda ku TV, kebera radio, noyogerayo ekigambo kyonna kya Rwanda kubanga oli muna Uganda. So wesiwaza, bakusiriwaza, wayika windows. You are holding a Ugandan national passport and the Ugandan national identification as a Ugandan. Your nationality, you were Ugandan, not a Rwandi. So simanyi gwe busiriwo nyoko bwe yali akubutuza yamala kukusalira byayi, yakukojowako omusulo nogenda mu bwongo ng'otegeera oyosa oba kiki. Passport gyolina ya Uganda, enanga muntu olina ya Uganda. Tosobola nakukola program ya 1 hour ku TV oba ku radio ng'oyogera Olunyarwanda, tolusobola. Naye gwe mentality yo eno eyente ekuloosa oli Munyarwanda. Since when? Lwaki togenda e Rwanda oyogera motivation speaks? Lwaki togenda Rwanda n'oyogerayo motivation speaks zoyogera wano zotubulya mu oli motivation speaker? E Rwanda balina TV, balina radio. What happened? Bw'oba olya nga you are not safe and you are not comfortable in Uganda, apply for Rwandan citizenship, bajja kuwa. Lekera okwebuzaabuza nga afuka anaaba. Owulidde? Passport oyina ya, that means Ugandan. Beera n'ekyo oyagala, ensi bakuzaalidde. Naye gwe ogamba olina interest zo ziki? Interest ki z'olina mu Uganda, mukulu? N'ogamba wagambye nadduli n'osindika ne message eri abogerera Abanyarwanda. Kati mukulu, njala kugamba gwe omuntu omu bagenda okusooka okudduka nga Museveni avuddeko, naye batanavaako lwala nga kigenda kuyika, ogenda kudduka, naye nga nejjoddukira tosobolayo. Oli munafu nnyo ng'omukka gw'ennyuma. I'm sorry to mention, because you can do nothing. Mu myaka ndowooza nga 10 babeka ofuna passport ya America, ofuna visa America, n'ogenda mu America, tewasobola dde okukola omulimu wadde for 2 months, walemwa n'ogenda nga tosobola. So mu kifo ky'okweyagalira mu Uganda no making sure nti tubeera mu Uganda ffenna, ate ogezaako gitabangula nti to the extent gavumenti bwekyuka ojja kudduka weka, naye nga gyolaga tosobola, tolina kintu kyosobola kukola, nga tolina kintu kyosobola kukola kubanga tosobola. Bulaaya omanyidde kufera nti bafera. Kati please tereza engalabiyo, tereza entwingiriyo ng'oyogera ebiga abantu balina okuwulira. Ekigambo kiri kyenjogedde munansonyiwa kubanga kano akasajja kanafu nnyo, kamanyira kufera. Kati mukulu, before nga tonda yogera bigambo bikyamu ku muvubuka gwe bayita Jakana Nadduli n'abantu abalamu bawoninze balekerawo okwogera ku Banyarwanda, njagala ogende ku TV oyogere Olunyarwanda for 1 hour, ate olete identification ye Rwanda ng'oli Munyarwanda ne passport ye Rwanda ng'oli Munyarwanda. Bwe kiba si kyekyo, tuuzaako wansi entwingiriyo. Wagambye Naddi bwaddamu okwogera ogenda mukola ki? Era message gisindikira ani? Gwe baganda bo ne bakuzana bali polite nnyo, they are well behaved, naye simanyi gwe simanyi bakasajja gwe wabaaki. Oli munafu nnyo mu bwongo, mubiri oli munafu nnyo to the extent n'omwana yakulema okulabirira, wadde omutera cornflakes mu bakuli, omutemu amatanywe kyakulema neyerabirira. Era I'm here to inform the public, don't blame Sheila Gashumba who she is right now, because she brought herself up. to that level, not Gashumba. No, don't blame that girl. Yekuza yekka to that level. So no, kubanga wakuza omwana bulungi, omwana alibadde yeeyisa bulungi, naye olwokuba nti naawe oli nagalaale bw'otyo, yensonga lwaki oyogera by'otategeera, yensonga lwaki okola ebiga ebitakwatagana n'okujja ne weekubagga. Oli mukulu, oduumira omwana omuganda avundire mu kkomera n'ogamba nti baamukuba bandibadde afa. Bwe tuba nga gavumenti tusotegera wakateeka, wadde ogenze confirminga ki, era olina buyinza ki obwogera ku nsonga mbu taddamu kwogera ku banyamulina interest zammwe? Eyo yokka statement basobola okusiba emyaka gy'otamanyi. Statement gye wakoze ng'ozze ku witnessinga ku kkomera n'ogamba taddamu, tebaddamu. Passport gy'olina ya Uganda, beera n'ekyo ky'olina, oli munnayuganda, kuba constitution etugamba bweti: munnayuganda yenna azaalibwa mu Uganda era abeera n'ebyogera nga bya Uganda, era ffena tuli bannayuganda. Naye ggwe okuva eno oga nti oyina mulina interest zammwe, mmwe nga baani? Odde ku mwana omuganda omusiiga ettomi, oyagala afe mu nsi ku jjajja bamuzaala. Ggwe ngaani? Ggwe ngaani? Ggwe ngaani mukulu? Ekizibu kyonna kiri, ekizibu eki kuba wagula amayembe, sitaani gwe wateeka mu nnyumba, gwotakkiriza mukazi yenna kujja mu nnyumba yo, nolowooza nti Katonda takulaba. Katonda akuvaamu n'akulekera amayembe gakufuge. The moment kasita wegaana Katonda, sitaani ajja kukozesa the extent ajja kukula n'ebisiyaga. Ggwe kasitaani ajja kukula n'ebisiyaga. Nze nkubuuli, kasita ova Katonda, sitaani ajja kukula n'ebisiyaga, kubanga asobola. Naye weegendeze, musajja gwe, empaana gy'otadde ku Jakana. Nze naggamba totegana, guba oyagala nsanga wano wendi. Naggamba totegana, ate empaana gy'otadde ku Jakana Nadduli, kuggwe naye kujja kubaako akola munne ekibi. Statement gye wakoze giddamu, kuggwe ne Jakana Nadduli kujja kubaako akola munne ekibi. Ekyo nkikubule. Kasita wazze n'oyogera ebigo byoyogedde ku kooti, n'oyita bannamawulire, ebigo byogedde kuggwe ne Jakana kuliko ajja okujja, kuliko agenda okukola munne ekibi, kubanga wasusse woolina okukoma. Omuntu bw'ayogera ekituufu, kiba kitegeeza ayogedde ekituufu. Kati ggwe bw'ojjayo obusiiwo n'ojjayo, that's why mwenna mwenna abantu abali bebuuza what happened in Rwanda 1994. The reason is bano abasajja, they can't reason but they can kill, kubanga gwe musaayi gwabwe. Bw'owuliza ebigambo Gashumba bya kyokka bamuzaala mu Uganda, n'owuliza ebigambo byayogera tebyawukanako nabali bibatema. Kyova beetema bonna ne beemalawo, which is impossible in Uganda, kuba ffe tusobola okwogera tukkizanya abantu. Ne if omuntu najjako naga singa yafa, singa baamutta, tukitegeera tutya nti gwe kenyini wali mu luko lwamutomeza boda boda ng'oyagala mutta, era waze ku kooti okumanya bamukuba batya, notuka okwogera ebigambo ng'owoninga omwana omuganda ali ku ttaka lya bajjajja be nti taddamu kwogera ku nsonga z'Abanyarwanda, mulina interest? Which interest? Kati awo ngenda kuvaawo, sigenda kulwako, naye njagala oddemu oyogere ng'oyogera n'ensi, ng'oyogera ebigambo ng'olina passport ya Rwanda oba endagamuntu ya Rwanda, olwokwogera interest z'Abanyarwanda mu Uganda. Njagala odde ku radio ng'oyogera olina passport ya Rwanda n'endagamuntu ya Uganda, ya Rwanda. Naye oba okutte passport ya Uganda ng'oli muna Uganda, stop your nonsense. We are all Ugandans. We hold the same passport, the same national identification. To prove me wrong, genda e Rwanda ku TV okolereyo speech zobadde okulya mu Uganda, then tojja kutegeera. Kati omukulu ono, emessage eno badde saara gizanya, naye omwami ono gwe mula mu kifaananyi kino, message eno enkutteko nnyo. Omukulu ono y'ono, badde saara nnyo muwa makulu, naye omukulu ono gwe mulaba yakwata omwana, y'omu ku ba agent, bamuyita Umaru, y'omu ku ba agent abali mu ggwanga erya Dubai. Mukulu, ekikolwa kino oba tewakikola, nja kujja nkwetondere. Ekifaananyi ky'omukulu bamuyita Umaru, agent ali Dubai. Voice note kyengenda okuzannya ya mwana muwala complaining nti yamutukusako gw'obulisa maanyi n'amusiga ekirwadde kya siriimu. Naye gwe mwami gwe wakola ekintu kino, wakikola mu bukyamu era mu mutima mubi. Naye oba nga tewakikola, With the proof nja kujja nkwetondere. Naye as currently ku bulimu bw'omwana bw'ayitamu ngenda kuzannya voice note eno n'ekifaananyi kino. Kanjizanye mugiwulire. Era ne message njagala egende bannayuganda bwenna bali mu Dubai, abaana ab'obuwala. Mwegendereze nnyo abaana ab'obuwala. Abasajja bangi balina omuzimu gwa ddakiika 15, baguyita 15 minutes ghost, guli kuba musajja yenna. Atalina gy'agenda kukutwala, atalina ky'agenda kukuwa, ye kasita amala ekizibu kye ng'agenda. Ne mufe ku bulamu bwammwe. Era ekizibu kibeera bwe kiti. Bw'ogamba nti nedda, nedda ebeere nedda. Tokozesa nedda naye ng'ate w'ogyogeredde okyayimiridde. Nkiddamu. Omwana wonna obuwala w'oli mu nsi, bw'obanga ogambye musajja nti nedda, mugambe nedda otambule ove mu kifo okyogeredde. Bw'oyogera ekigambo nedda n'osigala w'oli ng'okyogedde, kitegeeza ye omusajja mu bwongo bw'atwala nti nedda y'abakazi yeesi y'abakazi. Bw'ogambanga ekigambo nedda, kitegeeza ogaanye. Era w'okyogeredde vaawo to prove him nti ogaanye. But the moment kasita ogamba nedda n'osigala mu face y'omusajja w'omugambidde, omusajja yalowooza nti okkiriza. Okitegedde? Omwami ono gwe ntimbye ekifaananyi mbadde siiwa mutimba, naye message y'omwana negenda bakwatako nnyo. Mwenna abaana banoonya emirimu Buwalabu, naddala mu Dubai. Abasajja be abasinga obungi ba agent si balungi, bamala bakozesa obbawa emirimu abamu ne gye batagibawa. Naye ono omwami yasiga omwana abandi obulwadde. Mbadde saala kuzannya voice note naye enkakatako kubanga mpulira omwana alinga omwana wange. Alinga omwana wange. Kibi nnyo. Wulira. UAE people, be careful. Guys, maziga meereere. Sister waffe obulumi bwalimu. Umaru, Umaru, kyokoze sister waffe, Katonda tali kusonyiwa, tetuli kusonyiwa. Omanya ntyo nti oli mulwadde noyagala otanga emirimu nolanga emirimu, naye nga basista baffe aye kyetumanyi kyetumanyi talwaziza omu ba babiri, kuba nakati era akyapositinga ng'alanga emirimu abaana n'abalimbalimba n'abatolosa mu biyumba bye balimu, agenda bawa emirimu egisinga n'abakozesa ku mpaka n'abasiga obulwadde bwa siriimu. Umaru omusajja, ebifaananyi ebyo bye mulaba awo waggulu mu mutambuze, omusajja asiga bulwadde mu Dubayi. Naye sisita waffe ali mu ali yenna yenna eyakaja oba muganda wange omulenzi, mwegendereze. Dubayi si kintu kyakuzanyirako, nkusaba busabi. Yanekakatikangako ankozesa, amala okunkozesa nenfuna obulumi obuyitirivu, nempulira ngaomuntu gwe bayiridde kamulali. So kati sirina muntu mulala, oyo yekka Umaru. Umaru omutima gwange gwe gusibiddeko. Saayagala musajja mulala Dubai, sirina musajja gwe nali nzemu okwagala okugyako oyo yekka, sirina mulala. Umaru yayansinga, Umaru yayansinga. Ate saawa zino ne bwe munoonya simulaba, simulaba. Rita, Umaru yayansinga obulwadde. Kibi nnyo. Sirina musajja mulala gwe ndakagala. Umaru, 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 Umaru obuta obulumi obutagenda wona. Kyokka bamugobye ku mulimu. Omusajja ali wano e Dubai, kuba omuwala yava e Uganda giri myezi 2 nga mulamu, yakola ne medical nga mulamu, naye yono guy gwe yebaka naye wano e Dubai yamusiiga obulwadde, kuba e Uganda yamalayo only for 3 weeks n'akomawo e Dubai, ate talina musajja gwe yebaka naye, yebaka nono guy, and the guy is in Dubai. Nsindikira ku kifaananyi ky'omusajja, nsindikira ku kifaananyi. Yanekakatikangako nankozesa, namala okunkozesa nenfuna obulumi obuyitirivu, nempulira ngaomuntu gwe bayiridde kamulali. So kati sirina muntu mulala, oyo yekka Umaru. Umaru omutima gwange gwe gusibiddeko. Saayagala musajja mulala Dubai, sirina musajja gwe nali nzemu okwagala okugyako oyo yekka, sirina mulala. Umaru yayansinga, Umaru yayansinga. Ate saawa zino ne bwe munoonya simulaba, simulaba. Rita, Umaru yayansinga obulwadde. Sirina musajja mulala gwe ndakagala. Umaru, Umaru, Umaru yatuusa kubuna obulumi obutagenda wona. Omusajja yali wano e Dubai kuba omuwala yava e Uganda. Omukulu oyo ekifaananyi kibalaze ye bw'anaava public neyewakana kye yakola naye ng'omuwala amulumiriza tujja kola kituzaako, naye mukulu Umaru bwe baba bakuwaayiriza tujja kitegeera, era nze ng'omuntu nja kuvaayo nkwetondere ku kino kyenkoze, naye bwe kiba kituufu ogwo mutima si gwa buntu bulamu. Omwana ono si yakusiiga siriimu, omwana ono alina abazadde, sinakindi ayinza okuba nga yali yakava ku ssomero oba nga yali alina n'abaana ng'azze kuguli kukola kunoonyeza baana b'ekiguli abagaladdiba n'omwekakatikako mu linnya ly'okumufunira omulimu n'omulimu otagamufunira n'omusiiga obulwadde. Ekikolwa kino si kirungi. Abakyala bano bazira nnyo, naye mu kubeera abazira basanga ebizibu bingi nnyo. Mukulu Umaru wonna wooli ne ba agent mwenna bali e Dubai, tugenda basaba ekigambo kimu, mulekerawo emitima emibi, muli bazadde. Omwana wo bajja mukola ekigambo kye wakoze ono omuwala, oba omwana w'obulenzi bajja omwana omuwala ajja mukola ekigambo kye wakoze ono omuwala, kinaakuwulira kale kinaakulikira kitya? Gweyala kuŋŋamba nti supercharger yali akola ku Simba okuvayo okwogera nti mulwadde wa siriimu yali musiru. Ekyo kiyita humanity. Omugenzi Philip Bongole Lutayo okuvaayo okugamba nti mulwadde wa siriimu yali musiru. Ekyo kiyita humanity. Cats ono MC Cats akola ku NB akola NTV NBS okuvaayo public naga nti mulwadde olowooza yali musiru, kubanga aba ayagala amanyi ng'asindika sigino abantu abamwegoba baleme kujja waali ne bategere kikyali. Kati gwe kino ekikolwa kye wakola okibayita obutemu. Tewakwata jjambiya kutema muntu, wabula omuntu olwadde bwa muassassinatinze. Psychological torture gye bamutaddeko kibi nnyo. Abantu bangi bavudde public ne boogera nti ndi mulwadde wa siriimu, kubanga bwe bw'afulumya ekigambo nti gundi ndi mulwadde wa siriimu, n'omuntu yeesikamu n'agamba nti okay, ntegedde omuntu mulwadde, mmanyi wenkoma naye. Ne kati guli agent, weefudde agent, but your main target is to use abaana ab'obuwala. Naye abaana bano balina abaana, abaana bano balina famire zaabwe. Kati wuli omwana muwala akaaba at his age, gwe bw'otuula mu nju n'olya emmere oluzubu, simanyi abantu abamulina emitima kyovula mbage nti abamulina emitima giringa bibibi. Omuntu bw'omugamba nti ndi kino, omuntu ategeera than keeping quiet n'omusiiga ng'omanyi. In fact ogwo musango, okusiiga omuntu obulwadde intentionally musango. Amanyi Umaru mutegeeze ng'obudde bukyali nti famire y'omukyala, in fact kambategeeze famire y'omukyala ono omwana omuwala namwe bamukozeko interview, mutegeeze omukyala ono agende ku Interpol e Kampala agulewo omusango ng'agugula ku mwami Umaru ono gwe yasanga mu ofiisi ye Dubai n'amulaga nti ayagala kufuna mulimu. Umaru n'amutuusako ogubulisa maanyi n'amufunisa siriimu, kubanga mu constitution ya Uganda okufunisa omuntu obulwadde n'ekigendererwa guba musango gwa naggomola gwenkanankana n'okutta omuntu. Mugule omusango ku Interpol, bajja kusindika ebbaluwa ku Interpol e Dubai, Umaru bagenda muzza e Kampala nga tebalina gwe bewozezaako. Eyo y'endowooza yange ng'omuntu, bwe ndowooza bwe kikola. Mwana muwala ono bw'aba ng'asobola ne famire ye bagende e Kampala ku kitongole ekya poliisi y'ensi yonna, omwana ono awe statement agiwe Interpol. Interpol egenda kusindika ebbaluwa bakuntumye egisindikire Interpol ya Dubai. Ono Umaru ajja kubeera e Kampala bamuvunaana omusego ogw'okusiiga omuntu obulwadde n'ekigendero eky'omutta. Bwe kiba nga kituufu. Kubanga omuwala onayinza okwogera ebigambo bino ng'ate naye somehow somewhere alinamu ensobi, kubanga tosala gwakawala nga tonawuliza gwakalenzi. Uganda tukimanya amateeka tegaliyo, ne buli kimu tukigezaako, buli kimu tukigezaako nekigaana bugaanyi. Togamba nti eri mateeka nolemu okukola kyolina okukola, bajja kubuuza wawabako oludda wa nti siwaabanga. Kati kitegeeza tolina musango, ne bw'owaaba n'oba n'obujulizi obulaga nti wawaaba, kiba kitegeeza nti osobola okuprovinga omuntu nawaaba ne bannemesa. Naye n'omukulu ono musaba publicly, ng'omukyalo ono bwe yaclaiminze nti wamutuusaako ekizibu kye publicly, naye vaayo oyogere amazima ku kiki ekyaliwo, oba weegaana oba okkiriza. Nze sikublaminga nga tonnavaayo kwogera kiki kyaliwo between you and this guy. Naye nze nkugambye nti singa kinaavaayo nga oli mutuufu, nja kujja kwetondere, era n'abantu abalala bakozeko programu eno nabo bayinza okuva ne bakwetondera singa tunasanga omuwala mukyamu oba teyabujja ku ggwe. Naye omuwala aclaiminga ggwe. Nze nkugambidde openly, singa onova publicly n'obuulira ensi what went wrong, nja kuvayo nkwetondere, kuba sina kikyamu kyenkoze. Nze nzanya information gye bampadde. Naye ng'omuwala mugamba, bw'oba olina case ng'okimanyi tolina proof omusajja ono yakusiiga obulwadde, constitution ekuwa obuvunaanyizibwa okuwabira omusajja ono, era omusajja ono basobola omusiba bamutikola ki ne bamugulako omusango ogw'okusiiga obulwadde n'ekigendererwa ekyokwagala okusiiga obulwadde. Byebyo. Naye nga mwami gwe osobola okuvaayo n'obuulira ensi kiki ekyatuukawo, omuwala alimba oba talimba. Nkiddamu, mukulu Umaro, vaayo weewozeeko ku nsonga zino, ensi etegere side yo. Bw'onoosirika obusirisi kiba kitegeeza omuwala aba awangudde. Wano wenfundikira nga nti kikiso kya mbuzi kirekerera omussi n'ekitundu omubaazi. Saa zino tutunulidde ggwe, naye tetunnamanya side yo. So oli waddembe okuva nga okozesa omutimbagano n'ogamba nti ekintu kino sikikolangako, kyali ABCD, ensi nayo neyekutegeera. Kati gy'omuwala najja n'aproving ensi kiki ekituufu kyayogera. Sigenda kusukkako wano. Mukama abankumira takumira mpeera, musibe bulungi mweraba. Tujja sinkana olunaku lwonna olulala. Ndowooza ku Sande nyinza obutalabikako kombi muli mubulange emmeka mbategererezeewo. Nkiddamu, ku Sande nyinza obutalabikako mu bimuli mubulange emmengo, so mba sirabise saagala munninde nnyo. Nyinza obutalabika ku Sande ku saa 2 eza buli nnaku, naye nga mbategeeza musomesa Pato Uganda gyali talina buzibu, lwakuba nti ebyuma by'amasannyalaze gabiyitamu, akyageza kutentekanya studio ye, agenda kudda essaawa yonna. Mulwanyi munnammwe Elizabeth Odowa ali mu kkomera lya Facebook okumala omwezi mulamba. Tuza mutegere Elizabeth Odowa, omukyalo ya commenting enya wandiika enya postinga, ali mu kkomera lya mwezi mulamba, so tali ku internet, page zonna bazisiiringa nange yange badde bagihackinga all along, badde bagyagala. So tulinamu obuzibuzibu ku internet kuno, abantu batuli bubi. So Pato Uganda studio yayitamu omuliro, amasannyalaze akyagikolako. Elizabeth Odowa ali mu kkomera lya mwezi mulamba, ku internet taliiko, bamusalako. Ninsima Gift manyi kwali, n'abantu bakyakola. So mutalaba, please, babairamu n'obuzibuzibu butonotono. Njagadde bategeeza, ndoza mutegedde bulungi. Abadde babuuza Elizabeth Odowa ali mu kkomera Facebook, Pato Uganda amasannyalaze gaali awo ebyuma bye, ali mu kutereeza studio. Abalala bajja kujja mpola mpola nga bategeeza. So mutegedde bulungi nnyo, tewali kirala kyemumbuuza. Ku Sande temuninda, nyinza okuddamu ku lwokubiri, nyinza, in fact tulabagane ku Tuesday. Yeah, tulabagane ku Tuesday. Kamala okutwala zino ennaku, tomorrow is Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, tulabagane ku lwokubiri. In fact katuna bana abasiimye mukaba nkumi atakumira mpeera. Naye nga drone zitamye okukwata abantu, mwegendereze nnyo bannayuganda buli mu gyotambula ne gy'obeera, naye okusingira ddala mwenna abaana bavuga boda boda nga mwagala enkyukakyuka, mwegendereze nnyo. Nammwe abaana ba people power mwenna, mwenna ba foot soldiers, eno message kesembeyo giri mbadde njirabidde. National Unity Platform ne People Power, if we are to strike, we are not going to strike at this moment. So whoever moving around telling our foot soldiers on ground that we are about to strike and they are giving out money, please, ekyo kifu tekiriiwo. Iso semwayi bakola bati ennaku zino bakubira abaana ba People Power ne bagamba, ab'emukono tusinkane wano, ab'ejjinja tusinkane wano. Kino bakikola ISO, ekikola ne CMI. Babawa ne transport agenda obatwala mu location omugenda okudemonstratingira ne babuulirawo. The moment kasita okkiriza, baga nti bowa People Power era Kyagulanyi abatumye oba NUP yebatumye, bagenda kwekalakaasa kujjako Museveni. Nkiddamu, tewali kintu kyonna kikigenda kukolebwa kiyitibwa action oba kwekalakasa right now. N'ensimbi ezibaweebwa, sente za ISO na CMI, baagala kubafunirako bannammwe mwenda buli kitundu babakwate bulungi nnyo. Nkiddamu, tewali kintu kyonna kitegekwa mu National Unity Platform kyakwekalakaasa oba ekikolwa kyonna ekyokuyiwa omusaayi, tekiriiwo. Nkiddamu, akakodyo kafe bakabateze, mukitegere bulungi nnyo. Olwa mu Kampala, Mukono, Wakiso, wa wonna wonna ngaoluwa nkyukakyuka, please, tolitakuwa ssente nti Kyagulanyi yazivudde mu National Unity Platform okuŋŋaanye bantu, bagenda bakwata babamalewo. Nkiddamu, tekiriiyo, kifu. ISO, CMI erimu bakunga, kyova bakwata nnyo kati drone zibakwata, kubanga buli akutte ssente essimu ye babagirina ne batandika okutrackinga nigweyogera naye wakubiddaani, ne batandika obanoonya omu ku omu nga ne bakujja bamanyiiwo. Mukiddamu bulungi, ekyokuwamba bana ba People Power kivudde ku coordination eyo ey'okubagamba nti waliwo kigenda okukolebwa, ne batandika obatrackinga omu ku omu. Nzama kitegedde bulungi nnyo. Badde nkirabire, kinandibadde nsooseeko, kinandibadde nsooseko, nkirabidde akakodyo, mbadde sikabagambe, badde nkirabidde. Omuntu gukola nnyo, mutegedde? Teba muntu yenna akubira essimu naga tugenda kuwa ssente okuŋŋanye banno, tugende mugenda kwekalakaasa, Kyagulanyi alagidde. No kafu yensonga lwaki drone zizzemu okuwamba ennyo. Ziwamba abantu bezimanyi nti already bali informed about the mission, ani gwe bagenda okukolagana naye, amasimu gali tracked. So ogenda okulaba kukimye naye nga tomanyi kikukimiza, already ng'oli yakoze kuda communication ya naye, yakoze dda communication naawe, tugenda kukolera kola ekintu. So mwesanga bazinzeko obuzinzi bwe muti. Mukitegedde bulungi? So please, mutambuze akantu kano, mutegeeze ba foot soldiers mwenna. NUP teyina ssente era tegaba ssente za kukola demonstration. As you speak right now, it's a trick and a trap from ISO and CMI, and they are using border border ISO and CMI agents n'abantu abatambula nga bagamba ebintu ebyo n'akabinja akakola ekintu kye bakayita G7 ka NRM, naye nga keyita ka People Power, era katambula kyalo ku kyalo kakuŋŋanya abavubuka, naye nga kabawa ne ssente. NUP tegaba ssente nadde n'ekikumi, ate tetukola meeting za munkukutu zaffe, zibeera open. So if we are to change the power, tetugenda kibabulira kikigenda kujja kitya. Museveni yali mukutya, tamanyi kiddako. So buli, please, buli omu taking a cover, tumanyi kyokola. Tebakugamba nti gende wangu bakuwadde ssente, tetuziriyo zibagaba wadde n'ekikumi. Mukategedde bulungi? So Mukama bankumi, esigenda kulwawo wano, era essaawa zeezo banna tufudde.